Haji Naduli wali akulira okutalinga kaluno yakatuuka ziri saawa 3:09 wenjogerera nga tulinda okutalinga kalulu okulaba nga kagenda bulungi mu maaso. Those people. Tuli tereevu ku kitebe kya Nakaseke Central. Nakaseke Central ewali akalulu ka Jakana Sulaimani Naduli essaawa ziri 3:11 akalulu tekannabalibwa. Abawagizi bali buli wamu, abawagizi batuuse bali buli wamu, amagye mangi nnyo mu kitundu okukuuma obutebenkevu ng'era bw'olabaawo wonna wayiriddwa amagye ne poliisi, waliwo poliisi nayo weeri. Njagala kutwalako butereevu wali Haji Naduli. Haji Naduli naye waali kubanga akuuma akalulu. Omukalulu kukyagenda mu maaso era nga abawagizi bola abali ebusukka bw'ekkubo n'eri gyotasobola kulaba kubamba weereza live webali awo w'olaba awo. Tuli mu kubala kalulu butereevu, so tugenda otekeko comment right now, oteka comment ku kiki ky'olaba akulira okubala obululu n'amagye weegali mu kifo okulwanga gakuuma obutebenkevu. Tight race eri wakati wa wenjogerera amasannyalaze mu kitundu gavuddeko gajjiddwako. Wenjogerera amasannyalaze agabadde wali abantu gajjiddwako wabula gasigadde munda wano wokka. Gajjiddwako amasannyalaze. Gasigaddewo abantu balengera ku luguudo. Gajjiddwako amasannyalaze wabweru wali abantu mu kubala akalulu. Gajjiddwako amasannyalaze. Haji Naduli waali okukuuma akalulu ka Jakana Naduli. Akalulu munda nga bw'olaba kabalibwa, kagenda mu maaso kabalibwa. Abo b'olaba munda be babala akalulu. Security w'eri okukuuma obutebenkevu mu kitundu era nga tuyina deployment ey'amagye, tubeera deployment ya poliisi okubanga akalulu kabeera kakuumibwa. Omulimu gukyagenda mu maaso ogw'okukabala nga bwe mulengera, naye nga wabweru amasannyalaze gajjiddwako. Wabweru amasannyalaze gajjiddwako. Gy'olaba tukyasobola kulabayo naye nga abawagizi weebali, abawagizi weebali wabweru awo. Ojja kuba obawulira, oyinza obutabawulira naye nga abawagizi ba Jakana weebali. Saidi zonna tulina abawagizi. Akalulu kali tight eri abavuganya babiri. Said Abumba eyazze okwesimbawo mu Nakaseke Central saako ne Sulaimani Jakana Naduli avuganyizza n'ateekawo embeera ku abadde incumbent wa Nakaseke North. Twongera okubategeezaako nti kino ky'olaba kwe kubalibwa kwa kalulu okugenda mu maaso. Ogenda kusigala obifuna live live ndowooza akakyagenda mu maaso, naye nga tulabyeko ebbaasi ez'enjawulo. Amasannyalaze gazziddwako wano wetuli era twongera okulaba abatuuka. Tufubye okulaba nga akalulu kano tuteekawo kamera eziwera. Nyinawo bannange bangi, nyinawo abamawulire aba NBS. Olaba munda abasajja ba NBS weebali okulaba nga akalulu kagenda mu maaso. Zahara omulaba waali wa NBS okubanga abaweereza bulungi akalulu. Wano munda we wali tali, we bataalingira akalulu.
tulabanga bali bize batalinga kalulu Jakana Sulaimani Naduli Sako ne Hajati Saida Bomba Hajati Honorable Hajati Saida Bomba awali wali wabweru wano kina abawagizi bola za kumabdali ne security weri abamaji bakuma kalulu wano polisi weri nayo okubanga etebenkeza naye nga abantu webali awola ba wainza kutabakiria naye maje abamaje webali mu bantu wali wainza kutabalengera kiriale naye nga abantu bangi nyo kusaidi ya yorugudo ne kusaidi mu mabbali okubanga abawa space eri ababala obululu wano waggulu ndowooza tuli mu kutereeza okulabanga waliwo omulala ayingidde wano ng'ayingidde n'obululu mu nsawo gy'olaba eyo suubira oba bululu simanyi naye ndowooza mujja kubanga mwerabira oyo omukyala gwali naye oyo yalimu kubabala obululu era nga wano batereeza omuzindalo okubanga boogera kubivudde mu kalulu tulina Kaseke Central kitundu kipya ekikyasalibwawo kyakasalibwamu constituency empya era nga abagyesimbyemu mwe muli omukulu ayitibwa Kasolo Kasolo yeesimbyewo tulina mutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Naduli mutabani wa Haji Naduli Haji Naduli walingenda kuba munoonyako yalina w'atudde wano budda mulaba tulina Honorable Doctor Saida Bumba naye waali naye nga ebivudde mu kulonda engeri constituency gyebadde nnene ndowooza bibadde byakatuuka munda muno mwe muli omubalibwa obululu sebo tejaamu yanjawulo tejja kukola bubalibwa butereevu wano taali ng'ekoleddwa abe mulaba be babala akalulu lwakuba oli ayingidde n'ensawo simanyi akuttewa naye kamunoonyeko ndabe waliwo ayingidde n'ensawo wano naye simanyi badde nkyali bweru naye kale kyekigenda mu maaso boolaba munoonyi namu bannamawulire bannange nyinawo aba NBS abo boolaba oyo ye Zahara Namuli okuva ku NBS waali okubanga tuweereza butereevu ebivudde mu kalulu ka mutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Naduli kangendeko mu kizikiza ngeragenda tuligoberedde butereevu era nga tulinayo n'abali saidi zeeno bagenda okulangirira simanyi ate abali eyo bakolayo ki ekyo kyo kimanyi simanyi abakola eyo mu kizimbe kino ate bo bali kkaki ndowooza be ba agenti ba amasannyalaze gakyankalana amasannyalaze gakyankalana wano ng'akalulu kagenda mu maaso naye nga bino byebiri saawa eno nkutaalinga akalulu poliisi ekumi obutebenkevu era nga abantu webali tebagobeddwa kuddaka embeera ekyali ntebenkevu bulungi olwa heavy deployment ya security era nga saidi zeeri waliyo abawagizi eri ye town ne saidi zeeno waliwo abawagizi n'obusukka ekkubo tuli ku webabalira wenyini akalulu nga tweteekateeka akalulu kano kabeere nga kateekebwawo nkuwaako ekiri mu bawagizi kankwate kirabika bulungi bwenkuwa live ekiri ate mukubala akalulu ndowooza mufunye omwami oyo yayingidde n'ensawo oyo gwe mulaba simanyi ensawo ayingidde nayo lwaki naye ndowooza kamukuumireko kamera ndabe ndowooza mulaba simanyi kikyakola mukiraba awo ndowooza kyakola simanyi kikyabadde akola omwami oyo naye nga alina byajjemu mu nsawo n'aba nga alina watereka
ono omwami ono n'afuluma era nga mukapucyalirize bulungi nnyo. Sogezaako ssaawa eno okubeera ng'ogenda okusharinga, waliwo aleese obululu omulala. Uno ssaawa ziri ssaawa 3:20, tulina omulala alina obululu obwakatuuka. Situmanyi oba kano abalibwa naye nga tulina omulala aleese obululu obwakatuuka. Ssaawa eno yoyo gw'olaba abuwaddeyo biweerezebwa yes, tubaweereza live wano mu Nakaseke Central era obululu obuweerezeddwa buyingiziddwa ne buweebwayo eri abawagizi ab'enjawulo. Ono gw'olaba yakaleeta obululu ssaawa eno n'abeera nga abuyingizaawo. Situmanyi oba budde bwe bubadde bumukutte oba kiki ekibadde kimukutte, naye nga tukyagenda maaso n'okubala akalulu ke Nakaseke Central. Akalulu kano kakutte nnyakati, kalimu Jakana Sulaimani Nadduli, kalimu ne Hajati Saida Bumba mu constituency eno Nakaseke Central empya, era nga ndowooza olaba butereevu kyeyalinga ne banno balabe ekigenda maaso mu kubala akalulu ka Jakana Sulaimani Nadduli ali mu tight race ne omukyalo omugundivu mu byobufuzi Honorable Dr. Saida Bumba, ssaako n'omulala bavuganyiza ayitibwa Kasolo, okuddamu okulagako ekiri ebweru eri ewali abawagizi b'owulira obulungi. Ne saidi eno waliyo abawagizi, ne saidi y'obusukka kkubo eri nayo waliyo abawagizi, ne saidi eno nayo waliyo abawagizi, ne saidi eno wano mu kibangirizi ekibalibwamu akalulu kirimu security, era bw'okiraba mulimu security. Security egenda mu maaso, kino kye kiri munda tuyina munafu atugoberera butereevu mukulu Thaddeus nkutumiddeko. Mukulu Thaddeus nkwagala nnyo, weebale kuba yongere okubabuulira ekigenda mu maaso wano, naye nga tuli butereevu mu kubala akalulu. Olaba munda be babala akalulu. Waliwo ndoza kankongerezeeko ate eno waliyo omulyango guli eri mubali bwa akalulu guli mabegeeri, kyo simanyi kiki yitayo oba obululu gye buterekebwa, naye nja kuba nkubuulira. Ne wano emirimu kyagenda mu maaso egy'okubanga akalulu kabalibwa butereevu mu kitundu. Haji Nadduli waali ssaako abali representative ba Honorable Saida Bumba, nabo weebali n'abawagizi weebali mu kitundu. So nkuweereza butereevu ekintu ky'olaba wano. Saidi eno nyongedde ne nkugamba nti eriyo abawagizi, Saidi eno waliyo abawagizi. Kakati leero tubadde tutambulako ku polling stations ez'enjawulo okulonda wamu kutambudde bulungi, naye walala wabadde wabeemulugunya nti okulonda kubaddemu abaleeteddwa obuleetebwa. So kyennyongera okugamba mu story yaffe y'olunaku olw'enkya, ogenda kulaba butereevu abo abadde boogerwako. Situmanyi oba badde ba mu kitundu, naye engeri gye babadde batambula kirabikanga tebabadde ba mu kitundu, kirabikanga bayinza okuba tebabadde ba mu kitundu. Jakana Sulaimani Nadduli ssaako Hajati Saida Bumba ndowooza olaba eno yo ofiisi yo NRM omuli webabalira akalulu. Nyongera okubategeezaako nti mugende tulina omukutu gwaffe oguyitibwa Rukof Foods Kitchen, baana bawala omwana omuwala Ruth ssaako n'omwana omulenzi Abraham bw'osirika nnyo singa kusoosa Ruth kuba yamanyoko Abraham nkutumiddeko aba Rukof, mugende ku mukutu gwa Rukof mwongere okusubscribinga. Ng'okyalaba obululu buno ogendako newa Senga Kasuma ku YouTube channel yajja kubanga mbulira. Kakati ky'olaba wano kwe kubala akalulu kwa mutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Nadduli
nga avuganya ne abadde omukyala akiikirira b'e Nakaseke honorable Dr. Saida Bumba saako ne omulala njogeddeko n'abadde bavuganya nga mbulayo kwogerako ne Jakana Sulaiman Naduli saawa 12 ku makya nayogeddeko ne Haji Naduli nga yeteekateekera akalulu saawa 8 ne njogerako n'omu ku ba MP ayitibwa ba contestant ayitibwa Kasolo nayogedde naye ye n'awera n'agamba ebibadde wano abirabye obunyazi obubadde wano abulabye era singa tebamulangirira atubuulidde ekiddako lindira video yaffe egenda okuddako ku bibadde wano mu kalulu tugenda kuva oluvannyuma lw'okubanga tuva wano tugenda kuba tugibateekerateekera so yongera kubanga sharinga video yenu tuliko ne bannamawulire bannamawulire bafe ab'enjawulo tulinawo NBS weri UBC TV weri tulinako bannaffe abali mu kubala kwa kalulu naye nga kino kyolaba munda ke kalulu ka Sulaiman Jakana Naduli abantu ab'enjawulo bakatuddemu era nga kyolengera abamu basobodde kutuula ku ttaka abandi ndowooza abakulu ne batuula ku mmeeza naye nga kakyali peaceful kakyagenda mu maaso okubala kukyagenda mu maaso obumodimodi n'obumulumulu obubaddemu nyinza obutabwesibaako nnyo naye njagala nkutegeeze nti tujja kuba tutambula butereevu live yongera okusharinga saidi eno yo simanyi kiriyo naye nja kwongera nzuumingemuko ndabe kyekiri saidi zeeno tulinako luumu endala wanono wetuli wewaita Seke FM 17.8 ewabalibwa akalulu saawa eno wagenda akalulu akabalibwa wayitibwa Seke FM loza saidi eno ya Seke FM radio saidi eno loza ya Seke FM ate era ye saidi ndowooza yasazeewo okubanga poliisi yeekuumawo saidi eno waliwo heavy deployment ey'amagye okusobola okubanga abantu tebakyankalanya kubala kugenda mu maaso n'obusukka kkubo eriyo abalaba akalulu saako ne saidi wano tulinawo amagye ndowooza ne bakama baabwe bali ku ttoopu wano simanyiranka naye ndowooza abali eno abatakuumye eri bebakama baabwe saidi eri ebusukka kkubo ogenze mu trading center bw'olaba saidi zeeri ngewali akalaiti kano eriyo abantu bangi nnyo abazze okubanga batunuulira akalulu ka Jakana Sulaiman Naduli Haji Naduli naye waali mubalazeeko nga tutandika Haji Naduli waali butereevu okubanga atunuulira akalulu ka mutabani we waliwo abantu abajja mu kalulu wano ndowooza abagira ak'okulya wano enjala erabika ebalumidde mu kalulu balifuna ebyokulya owasi bululu bannaffe eyo Rolex ngiraba butereevu wano eyo Rolex tulinayo bannaffe ab'amagye abali mu kukuuma akalulu kano era nga kankuzeeyo butereevu mu bali mu kubala akalulu diri sawa 3:28 wenkuweerereza bino osobola okubeera saawa zonna eri bannaffe abatulaba okuva emitala w'amayanja nyongera okubajjukizaako nti iFixWatches duuka liri ku Parkview opposite park enkadde ku park enkadde awo osanga iFixWatches gendayo balina essaawa ez'ebbeeyi ng'eno yentadde ku mukono essaawa eno mugiraba eyitibwa Swiss Mavado essaawa eno ya bei nnyo era mugendeyo bajja kubawa amasaawa agali original mbaweereza butereevu nga obudde ne obw'essaawa saako ennaku z'omwezi nzirabira ku ssimu eno eyava ku iFixWatches butereevu kale nno tuli mu kubanga tubala akalulu ka mutabani w'olutabaalo Sulaiman Jakana Naduli ataddewo okuvuganya okw'ekike Hajati Saida Bumba era nga ayitibwa honorable Dr. Hajati Saida Bumba yaliwo mu kalulu akalulu kano kabalibwa butereevu wano munda ng'era bwe twogerera abo b'olaba be bali mu kubala akalulu ozala abo beetegereza empapula n'okwongera okutaalinga akalulu kabeere ndowooza kabeere ka bwenkanya okay
yongera okubanga oshiyalinga butereevu twagala okubanga akalulu kano akajja kana Sulaimani Naduli Mukalaba Live. Mbebazanyo banafa batuwagidde okuva e Bungereza, mbebazanyo banafa batuwagidde okuva Israel, banafa abali mu kyondo kya Buwarabu mwebale nnyo, tulina banafa abali mu Israel ssaako n'ensi zonna zonna ezituwagidde akaseera. America mwe mwatuzukkako okuba bwe mumala okulaba ate mushiyalinga, so nebazanyo mukulu George Homelander mwebale nnyo kubanga olaba naye nga live eno nagitandise ne mukama wange mukulu Thaddeus okuva e England. Thaddeus nkutumiddeko ssaako Ruth ne Abraham. Mami yes muogerako muna mami sigera kuogerako mami ndoza tayingira bintu biri mu police ono gwe mulaba inzo obutabiyingira mu nayinga mwebale nnyo mwena bali ku live weno ndongera okubategeza account mushareinge tusobola okulaba akalulu kano nga kabalwa ndabyo omuzindalo gutekebwako nga nteebereza nti nno singa guba guteereddwako akalulu kano abakalalirwa obwama bwongera okwekubwa wano obwama bukubwa butereevu naye nga ndoza kyolabaawo bannaffe tulina bannaffe abakuuma nga ndi mukola tokuba ku ssimu bannaffe abaagala okumanya ndi luddawa essimu y'ebirango temugikubako kati kyolabaawo ye heavy deployment kati saawa eno egenda mu maaso mu kalulu kano kubanga nti kalina okukuumibwa eri abo kale nkuweereza butereevu okuva ku kitebe webalirwa obululu mu Nakaseke Central race eri tight erimu mutabani w'olutabaalo Sulaimani Jakana Naduli ssaako Hajjat Saida Bumba wetuli wewali radio eyitibwa Seke FM wetuli ndowooza ekifaananyi okiraba 107.8 FM gyolaba eri yewali abawagizi baba candidates ab'enjawulo nga mulomo otwalidde Kasolo ssaako Saida Bumba ssaako Jakana Naduli era nga security weri okubanga eteekateeka abantu bano basobole okuteekawo mbeera nga akalulu akabalibwa mwebali nnyo okulaba puroguraamu za mukuku na Joseph Tamale Mirundi. Joseph Tamale Mirundi enkya tujja ne puroguraamu yaffe mwe yabadde asensulira okulonda kwa NRM akonye nnyo ku nsonga za seeki temusubwa butereevu puroguraamu eyo lwakuba tubaweereza live tubeetondera yali badde ebeerayo olunaku olwaleero mutabani wa Mole Namatovu Mirundi abeebaza nnyo okubanga mumuwagira n'abasaba nti nno abadde baagala Yellow Times Magazine mugende mugigule wali ku Diamond Trust Bank ku Jinja Road saako ne mu Uganda Bookshop kyolengera awo be bantu abali mu kuyimba ennyimba ez'enjawulo nga bawagira omuntu waabwe kyolengera wali be bantu abalaba butereevu akalulu saidi zeno yewali Honorable Hajji Naduli gyolaba eri yewali abagizi ab'enjawulo njagadde kutwalako lwakuba waliyo ekizikiza naye nga wano wali abawagizi ab'enjawulo saidi zawano gyolaba abawagizi ennyimba ziddiŋŋanye bodda ku saidi eri eyo nayo waliyo abawagizi ennyimba ziddiŋŋana bodda ku saidi eri security ekoze omulimu ogw'okuba nti nno eteekayo obukuumi bodda ku saidi eri nayo waliyo abantu so twongera okubogera okubategeeza nti akalulu kajja kubalibwa leero tutaddewo okubala okwa kamera okulaba nga akalulu kano kabalibwa bulungi mu mazima n'obwenkanya ne saidi zino endala zonna security weri okubanga ekuuma tulina abawagizi ku saidi eno abali mu kugira tulina bannaffe abatadde wano ebidduka byabwe okusobola okubanga bikuumibwa naye nga bw'otunula saidi za wano waliwo abawagizi bw'otunula saidi yoli oluguudo njagadde kutwalayo lwakuba oyinza obutabiraba bulungi bw'otunula ku saidi za wano nawe waliwo ndowooza kambere nga nkuzzaayo eri ewabalibwa akalulu
kubaliwa kwa kaulu okugenda maso yanga sikwagala kubanga akalulu tukajjako kamera saawe eno tulina Kaseke Central na Kaseke Central tubalira akalulu ka Sulaimani Jakana Naduli saako Saida Bumba ozolayo tugenda okumanya ebivudde mu kulonda olaba wali be bali mu kubala akalulu yanga amataalando gabayambyeko mebaziza nnyo mwena abekomide ku live wenne musobola okulaba ebigenda maaso ku kitebe kye NRM kya Nakaseke Central constituency empe yatondeddwawo era nga eno erimu wano wetubaweereza ne RDC w'ekitundu waali yatuuse dda RDC yoyo gw'olaba ayimiridde RDC yazze okulaba ng'embeera RDC yaba tuinawo ne deputy RDC mbadde linsobeza gubadde bandaze tabadde yeye mbetondera gubadde bandaze wano tabadde yeye naye nga oyo gw'olaba ye deputy RDC okubanga wali mu kitundu deputy RDC wali mu kitundu oyo gw'olaba mu kubalibwa kwa kalulu yanyumye era wali wano yeetegereza ensonga NRM egamba yagala kwata mu ntebe ekisanja ekirala kakati wagala tulabe transparency yaabwe mu kalulu kalimu okusinga ennyo kalimu Ajat Saida Bumba saako enaku zino bamwongerako ekitiibwa kya Dr. Ajat Saida Bumba saako ne mutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Naduli Jakana Sulaimani Naduli Yagala kogera ko nawe sima. Kali. Sebo bagambye gwe deputy RDC. Nsanyisa okulaba. Yewe yanjulira abatulaba abawagizi be NRM. Sebo twagala kwogera ku mbeera eri wano olwaleero akalulu kigambibwa aba NRM mukataddemu obubadi bungi nnyo kituufu si kituufu obubadi ntegeeza nti akalulu kalangibwa ng'abatuuze be balina okulonda naye mu kitundu kyo ky'okulembera mulabiddwamu abatali batuuze gwe nga RDC akulira ebya security ne mukamaawo gw'odeputizinga mwabalabyeko omuntu abadde si mutuuze ate si muronzi wanakaseke disitulikiti oyoyo tetumukiriziza okukuba akalulu disitulikiti wa buli omu akubye akalulu abadde mu regensa NRM ate buli kimu kitambudde bulungi tebaddeka abantu bakakamu nti waliwo ekitusumbuye ennyo mu mirimu gyaffe egya security n'emirimu twalabye heavy deployment nga mwe muli n'ebimotoka ebikubatya gas embeera eno mwasuubidde nti enaasukkako we mbadde mugiraba security ebeera buli wamu even if it was a wedding during this time of coronavirus but security ya ebimotoka ebikubatya gas ebyatya gas ne similar I didn't see vehicles with a car in the tear gas. Akaseera kano tubadde mu mirimu mingi tuteekwa kulaba nti COVID-19 guidelines
are enforced. Okay? Therefore, the Okay, kakati waliwo abamba candidate abesimbye mu bululu betukozeko interview mabegao ne bagamba nti obwenkanya tebubaddewo gwenga gwa badde atunulira okulonda kwa Nakaseke Central okupya constituency ene mpya oza okulabya otya akalulu atambudde buzima mwana nga bwenkubulidde kimubaddemu ebyobuvuyo n'ebyokupa abadde baagala kutuyingirira kibadde mubiina ebirala ata political party Lwacha obululu buno buzereti kuba tuli mu ssaawa ssatu tugenda mu ssaawa ssatu n'ekituli ebibadde byagala kutaataaganya emirimu y'okulonda ngabe ebibiina ebyobufuzi ebirala ababadde baagala kuyingira mu ebibadde kugenda mu maaso kugwa kibiina ekya NRM mpulira kitegeeza nti okuvootinga okulonda somewhere tandisemu ebitire awalala kutandikidde mu budde by 7:10 omu abadde amaze okuba akalonda gwa kibijaleeti enkampula Nakaseke erimu amagombolola mangi erimu ebyalo bingi azeze obuwozigako bw'obotebereza okubala kubuna abali bwa leero kale kale ssebo tweyanziza nnyo ssebo naaba nkuddira wakyaliwo abakyaleeta obululu ssaawa eno okusinziira nga deputy RDC bw'abagambye omukyalo ono yaakajja okubanga aleeta akalulu obululu bwe uno ayingiddewo wenjogerera ziri essaawa ssatu n'eddakiika 43 omukyala aleese obululu timanyi obubwe lwaki buluddeyo simanyi lwaki akalulu akake kazzeemu college naye tujja kubanga tubabuulira okubala obululu agenda mu maaso era nga bw'olaba kukyagenda mu maaso tuyinamu abamu ku bakandidate omukyalo ono yaakatuuka ayitibwa Agati Najjuma era tubadde tuli wano ne poliisi bongedde okwongeza ku security abo b'olaba b'amagye abaakatuuka ssaawa eno mu kalulu bongeddeko abalala b'olaba awo bongeddeko abalala boolaba sayidiza eri be bawagizi kitumanya ani gwe bayita taata boolaba oyo ebokisi ya NRM eno simanyi erimu ki temulaba awo bayingirawo n'ensawo simanyi ensawo za NRM zino zirimu ki naye nga zireeteddwa mu magye ag'ekika ekyawaggulu
tulaba omukyalo naayingiza eboxi zino eboxi zaayingiza nze ng'abaweereza simanyi zirimu ki naye nzirabako akabonero ka NRM kyolengera wali be baamagye bebongeddeko wali era embeekuulo yeeyongedde nnyo mu bantu simanyi kikigenda mu maaso naye ng'amagye mangi nnyo wane wabalibwa akalulu mu Nakaseke Central. Nakaseke Central erimu Ajati Saida Bumba, erimu Jakana Naduli mutabani wa Haji Naduli, eranga simanyi tension lwaki wano ya amaanyi mu kubala abalamu waliwo abamagye abasukka ne mu 30 ne mungu eziriwo nneneko z'ogenda okulaba munnange gw'asinziira eyo. Pick up eyo angendeko Haji Naduli wuno, Haji Naduli wuno, simanyi ki kyakaayanako Haji Naduli gwe mulaba, Haji Naduli simanyi ki kyakaayanako naye nga waliwo okukaayana wano. Gw'olaba oyo ye Haji Naduli waya zivuddeko olw'okuba amagye galeese obululu obulala. Gw'olaba oyo ye Haji Naduli, Haji Naduli anyiize olw'okuba nti nno waleeteddwawo abalala. Kye nkuweereza nti kuweereza live kutale center ya Nakaseke Central era ng'oluvannyuma lw'okuba nga wazzeewo security endala ndaba Haji Naduli wuno akaayana okwekutula oyo gw'olaba ye Haji Naduli akaayanira ddala okwekutula. Mbaweereza butereevu ku TMO nga nsinziira mu Nakaseke Central. Nakaseke Central ekijjeyo Haji Naduli kwe kubeera nti nno abadde atudde mu kazikiza ne bayiwa amagye amalala mu kabululu ka Jakana Sulaimani Naduli ne Ajati Saida Bumba ssaako n'omulala yeesimbyewo ayitibwa Kasolo. Gw'olaba wano ku mabbali ye Haji Naduli ssaako n'omukyala eyeesimbyewo ku bwa Women MP oyo gw'olaba. Ekinyiiziza abantu ssaawa eno kwe kubeera nti nno wayongedde ne wayibwawo amagye. Gw'olaba oyo ye Haji Naduli anyiize nnyo olw'okuba nti nno ssaawa eno baleese ajaamala ne baleeta n'ebibokisi ebirala, ebibokisi byesimanyi bibaddemu ki byesimanyi bibaddemu ki. Gw'olaba oyo ye mukyala ayitibwa erinnya ngenda kuba ndi piikinga naye nga mujjukira akalulu yakafunye mu bungi ndowooza gwe bayita Najjuma. Jjukira akalulu kano yakafunye bulungi. Kyolengera emmanga eri ge magye agongedde ne gayibwa mu kitundu ono gw'olaba ye bodyguard gwe mutera okulaba mu vidiyo zaffe akuuma Haji Naduli, mu bodyguard wa Haji Naduli. Era bodyguard wa Haji Naduli bongedde okwewa enfo okulaba ng'ekintu kitambula. Boolengera eri be baamagye bajjeyo emiggo okusobola okukuuma security esobole okubanga ekuumibwa. Baleese waliwo obululu obulala obuleeteddwa mu mmotoka eyo gye mulaba ndowooza bubadde buluddeyo. Tuli ku kitebe kya Nakaseke Central. Nakaseke Central ewali mu kubali bw'akalulu akasinza okubeera mu Sulaimani Jakana Naduli ssaako ne Ajati Saida Bumba. Attention yeeyongedde okulinnya mu kitundu wano oyo gw'olaba ye Haji Naduli. Haji Naduli ng'akuuma akalulu ka Jakana Sulaimani Naduli mutabani we era abadde munyiivu emabega awo. Twongera okulaba ng'abaamagye bayingira mu bantu oludda lw'ekyemmanga situmanyi bagenze kukolayo ki. Ekyo nnyinza obutakibabuulira naye bwe kinaaba kiguddewo. Bwe baamagye abapya abaleeteddwa
eriye pick up empya ereso bululu butamanyi wanuola bandoza nao waliwo koko bululu stumanyi egundi ezo ziri stumanyi bano atebe bakolachi nemigo mujero bakolachi nemigo mujero gola boyo akute nkoni simanyi nkoni yeye mbawereza kubunkenke ne nyino bawereza obunkenke obuli wa rosimanyi tukomyewo buterevu bera ngo gamba ababadde badduse badde mfunye mu wano ka security breach ka security ebadde esazeewo kubera nga ngamba stopping na ye nkomyewo buterevu ono ye haji naduli kuulinzi haji naduli akobyo kuulinzi okubanga akuma akalulu kajja kana Sulaiman naduli gola bao yoye mchala woman MP ye simbiyewo ukalulu haji naduli so tubawereza buterevu nga tusinzira ku kitebe kya Nakaseke Central district ye mpya simanyi kamutuukirire ndabe oba ayina kyasobola okwogerako nammwe Charo, Okay, tuchaino obululu obulala obuyingira kankebere ku saawa ziri 3:55 tuchaina obululu obulala obuyingira era nga bumaze kubanga buleetebwa jola veno ye wabalirwa akalulu okubala kugenda maaso yongera ogambe banno nti ndo tuli live mu kubala akalulu akajakana Sulaimani Nakaseke Central tuli live bola bawo be bali mu kubala akalulu obululu era bukyatu kati bunaba kuba nti nno bugira naye nga obusungu engusungu obuli ku aji natulira okuba obululu buleetebwa ate ne buleetebwako n'amagye buli bululu lwe bubeera nga buleetebwa ate kugirako n'amagye obuleetebwa mwebale kulaba live eno mwebale laba muli live mu kitebe kya Nakaseke Central yetusinzira okubanga tulaba akalulu kano akali nnyo oku title race wakati wa honorable doctor Saida Bumba ye Sulaiman Jakana Naduli tuwebaza nyumwe n'abatuwagidde program za Jakana Sulaiman Naduli za ise za namwatulira ne mwongere okuba nti nno omuntu wagadde so mwongere mutabani wa Mori n'amatovu mirundi yowa Joseph Tamale mirundi abatumidde twali tulina okubeera ne program yaffe ey'olwaleero mu kino ky'olaba be babazi b'obululu era ng'omulimo gukyagenda maaso okubanga gukolebwa gukyagenda maaso omulimo guno okubanga gukolebwa so kambere ate nga nkuzza
zaayo ku heavy security deployment obere ngo giraba ngenda kuba nkuzaayo buterevu wali watuka ndo za Saida Bumbo ba wanaba tuse nababulira Bajati Saida Bumba na yeye unatuse Dr. Saida Bumba una na yeye unatuse kubanga alaba akalulu ke mkatambula Dr. Saida Bumba na yeye unatuse kubanga alaba akalulu mkatambula so kakati Hajati Bumba na yeye unaze aze Hajati Bumba na yaze aze mukalulu katubirenga tumufuna Hajati Bumba uno na yaze title race eri wakati wa Hajati Bumba nyabo tukusanyukide irabe buziza ko wano ne aji naduli bwe bali mukuvuganya Hajati Bumba na ya tuse Mchala na Juma Woman MP ESV una yewali Hajati Bumba uno atuse atengira bacha wayamu ne Haji Naduli okubala kaluku genda maso iranga tight race eri wakati wa Hajati Bumba ono yazo kubanga akikirira abantu bana Kaseke Central ne Haji Naduli simanyi kiki kibaliko wano kambere nenza sabunga mambo akaruka wa msana kwa inaba mochika cheta msa timu ya tango vengi kujia kukulangu ni baje charo kucharo kukulababa baje charo kuchare wa tango doi ya suke charo kucharo mbumba yipate wano fuyanda ekiri wali mukyewulirirako Haji Naduli akomplaininga Hajati Saida Bumba yakatuuka bakomplaininga ku bubbi bwa kalulu omukyala Najjuma uno naye agamba nti yeetaaga okubanga addayo ku kyalo ku kyalo tango bana munambulira kitabere wano Ruth ne Abraham kutadia sibagobe ku live eno ntubira nyo senga kasuma fero tuli mbya bufuzi mugendeka wa senga kasuma batasobola bya bufuzi kale kambaleti ne kiri wano utere heavy security deployment weri the two seniors are standing together you're watching live this is streaming live from Nakaseke Central and Akabogero Urunyanyi. Those who speak English, I would like to give you also a bit of what you have been missing. Hajati Saida Bumba, one of the contestants in Nakaseke Central, together with the big race is between Haji Naduli's son Jakana Sulaimani Naduli and Hajati Saida Bumba, who was the area MP of Nakaseke North. Now she has come to contest for Nakaseke Central. This is the woman MP aspirant, Honorable Najjuma, who is complaining about something. I need you to hear. Thank you.
Bano b'olaba wano bonna ba senior mu kibiina kya NRM, omukyalo ni woman MP aspirant, baweereza butereevu. Saalongo kapita baweereza butereevu kuva Nakaseke Central okubatuusaako byonna bye mulaba wano. Bano bakomplaininga, katuwulire bye bagamba. Okay, butereevu tuli mu Nakaseke Central. Nakaseke Central tuina tight race eri wakati wa Honorable Dr. Hajat Saida Bumba saako ne mutabani wa Haji Naduli eno mu Nakaseke Central. Nakaseke Central tight race eno erimu mutulindirira obulu okubalibwa ziri saawa nnya n'eddakiika nnya era nga tukyalinda, waliwo n'obululu obulala obutannaba kubanga butuuka. Situmanyi buli ddakiika tubeera tufuna obubaka obululu obuyingira. Kyenkulaga we wano awali okubanga bataalinga akalulu kano kyolengera munda saawa eno akalulu kagenda mu maaso. Tuyina heavy deployment eya abamaje, ne tubeerawo ne deployment eya police, ne tubeerawo n'abantu ab'enjawulo. Ono y'omu ku bali mu race eno omukulu ayitibwa Kasolo. Oyo mukuru Kasolo namufunyeko interview era enkya tujja kuba tugipulayinga ya mukuru Kasolo. Mukuru Kasolo agambye nti ye obuligaliga yabulabye bw'olengera awo. Race eno erimu ne Hajat Dr. Saida Bumba. Hajat Dr. Saida Bumba bamuleetedde akatebe abiri nga atuula, naye nga ye sinalaba awa Haji Kalu. Siraba wa Haji Naduli katibu yango mukuru wabera aweredwa bali mukubanga bawebwa zi masiki wano. Haji ati ateka ko masi aje tulengera saidi mbadde mbasaba mbasaba temu kuba ku simu yange banaye ndi mugikolerako. Mbasaba temu kuba ku simu yange ni mukubaweereza butereevu. Batumye mwena abawagidde omukutu gwa TMO online television, twongere okubakubiriza nti muwagire Haji Naduli atabuse. Munsaasire munsonyiwe, nazze wano olunaku lwaggulo nkooye naye sisobola kubaweereza kuno. Omukyala Namayanja atuuse, omukyala oyo gw'olaba mwebale nnyo abali ku live eno, mulina infomudi okunsinga. Omukyala Namayanja atuuse mu kalulu kano, mwebale nnyo kubanga mumpabula. Haji atabuse wanatabuse nanga nti obukodyo bwonna abumanyi. Basaba Tango Doyo abeere ng'ajja mu kalulu kano asobole okwetegeera.
ezo obuligaliga obulimu ono gola ba wano eluda beche manga nchalo no abade sindiwo nga human mp na ye wali chenkulaga wali ye haji naduli gwenkula gone era mwonge ddo kumpa mula nti ye nchala na mayanja wa nrm tuse okubanga akalu kabalibwa jola beri akalu je kabera nga kabalibwa era abantu abenja we baliwo tulio bana mauli aba Zahara tachebaka Zahara teyebaka bisera bya covid ne bisera bya obulu Zahara wa NBS teyebaka naye kali tubawereza utere kamberenga ngenda kate okufuna ekifananyi ekiri mu erijo laba yuli amaje Gabe tetukola research banaye mu nsasire ndi mukou na koyi nenge na kubamba weereza mwebale nyo kumpa bulaje musinzire eyo wano akalukata buse nabakadi je kya abamu bawakanye Omchalo no ye mchala na Juma ndo zakata musineko kutereevu. Honorable na Juma sala munyivu. Honorable na Juma munyivu. Mchala na Juma munyivu nyo eri engeri akaluje kakwatiddwamu Honorable na Juma mukau kulala wakati wa ajati Honorable Saida Bumba ne mutabani wa Olutabaalo mutabani wa Haji Naduli we wasinze okulabikawo race ne mukulu Kasolo wagamba mulimu ebirumira okyogerako ki
Kigambibwa nti mwatadde akalulu ab'okukyalo bye baabalonda nga temukonsidali nga baregista bokka. Tolowooza nti ekyo ekireeseewo indifference mu regista zino? Ekyo kiba ne munakaseke nnoyemu ebaddeyo naye bw'obadde oyogera ogambye obusibusi wano munakaseke sentro kiba kitegeeza nti obaoliawo kyatambudde bulungi. Ekyo ekyokuba nti omuntu tali mu regista twagambye nti ekitundu ab'ekitundu akakiiko ab'ekitundu kabaka manya abantu nti omuntu ono wakukyalo oba omuntu ono si wa NRM. Ebiseera ebisinga abantu baba beemanyi mu kyalo eno tetulinga nnyo ebimubuga omuntu amala omwaka nga tomanyi naani asula Twafa bakeddewo ku makya atwalabyeko ku mmotoka ezaaleese abantu abatali ba mu kitundu kino. Nze ng'omu n'akatambi nkalina. Kigambibwa nti waliwo kandidaeti wamu omu ataabadde mu mativu n'abantu ba ku kyalo n'aleeta takisi nga ttaano kye kitabudde abantu. Wawuliddeko ku kusomba abalonzi mu NRM? Waliwo abagamba nti ebibiina ebirala ebitali NRM bibayingiridde mu kulonda kwammwe. Okirabyeko ebibiina nga ebyaba People Power NAP, waliwo ebibiina ebirala, waliwo ababirumiriza mu vidiyo nti bizze ne byetaba mu kulonda. Ewuwo gy'osiibye wabaddeyo abakyankanya okulonda nga si ba NRM? Abantu abamemba b'ekibiina babadde n'obuyinza okujjamu erinnyeri. Tulabyewo ku heavy deployment y'amagye. Lwaki poliisi weeri ate waliwo n'amagye, waliwo security forces nnyingi, waliwo n'abali muleeya? Bulijjo bakiberambi okulonda okulonda ku NRM kutwala abantu bangi mu districts ezisinga. Wesanga nga akalulu kano kaba n'ebbugu mulingi n'okusinga aka general election. Ekyokubiri nti numbers eza poliisi mu Uganda tesobola kumalayo byalo byonna. Mpulira, NRM polling station ziri 1,687 eza National Electoral Commission ziri 3,000 n'olwekyo bwebanga kapasite ya poliisi temala wonna bulijjo era nga mukiraba ne mubintu ebirala abakuumaddembe benyigiramu ne bajja bayambako tu supplement. Oyina ka akagambo ak'enjawulo okwolekera bannakibiina b'NRM? Bannakibiina b'NRM ekisooka ab'Nakaseke South njagala beebaza okulonda mwami Nsereko Kasake Nsubi okukwata fulaga ya NRM. Ekyokubiri bonna ab'NRM njagala kubakubira omulanga
nti tukolele bwenkanya ebivudde mu kulonda bibenga byebyo atamatidde waddemu okufunira register yaffe natulya n'obuguna obuvuddeyo era legal department enalemu egenda kwekenneenya ebintu ebyo era si bwe gusoose na wano mu Nakaseke waliwo obuntu obwali butebwamu nolwekyo njala kubasaba tubeere bakkakkamu tuwulire ebivuddeyo atetusalawo ekiddako ekyokkola tweyanziza nnyo nnyabo butereevu mbadde nfunye interview eyo abantu beeyongera bweyongezi naye obunyiivu bwekyeyongerera ddala gwolaba bolaba abo be bamu ku bacontestant abaali mu kalulu kano omukyalo omwami we nayitibwa Kasolo oli kuwajja kana Sulaimani Nadduli ye Alhaji Honorable Haji Meja Nadduli Honorable Haji Meja Nadduli gw'olaba wali mu mabbali okubanga akuuma akalulu k'omutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Nadduli amuli mu mabbali yabadde avuganya n'omwana we ayitibwa Mukulu Kasolo bonna balinze kubalibwa kwa kalulu wenjogerera ziri sawa nyani dakika 19 nga era twatandisedda mbeebaza nnyo mwenna abaliko saawa eno okubanga mutuweereza bulungi kambazeeko munda ewabalibwa akalulu twongere okubanga twetegereza embala y'akalulu mwongere okuba nti mushyalinga embeera eno tusobole okubeera nti nno mwenna mulaba ebigenda maaso abawagira Jakana Sulaimani Nadduli nammwe mbalabye kwe muli mwebale nnyo kuba nti nno mumuwagira ndowooza ebya korona temujja kumbuuza social distance kuba sikyalaba social distance wano omwami ono gwe mulaba ono yenyigidde nnyo mu bintu by'obululu era bwe natuukidde wano nga yabala akalulu kampiteko mu maloboozi g'abawagizi kampiteko mu maloboozi g'abawagizi saidi eri gy'olaba waliyo abawagizi saidi eno gy'olaba eriyo abawagizi teebusukka kkubo waliyo abawagizi ate nga security gy'olaba wano n'embooko zino mwongere okusaba saidi ze embooko ereme kumpitako Mukulu Kasolo akyaliko kasimu naye ndowooza mufune wano naye ababuli omu ku badde ba contestant mu kalulu kano ono gw'olaba ku kasimu banjira mbazzaako ku heavy employment eri wano mu bululu bwa NRM ekifaananyi tekirikkiriya bulungi olwa okuba nti siina ttaala naye saidi zeri poliisi weeri okukuuma amagye weegali okukuuma abawagizi webali okubanga nabo bakuuma akalulu saidi eno bawagizi saidi wano bacontestant ate nga munda we tulina ababala akalulu mbaweereza butereevu okusinziira mu Nakaseke Central era nga oli ku TMO 9 television beeyanziza nnyo omwami ono ayitibwa Africano ye deputy RDC omukyala Najjuma tumulaba akompleyininga eri Africano ono deputy RDC bakompleyininga simanyi ki kyagamba naye embeera yeeno gy'olaba eriwo embeera yakuyombera ddala embeera yakubulako kwekwata mataayi mukyala Najjuma si musanyu n'akamu olw'akalulu si musanyufu n'akamu nga we mumulaba akalulu katabusa ake Nakaseke Central simanyi lwaki akawano kabugumo nnyo era simanyi lwaki NRM obululu ebukondaktinze mpaka saawa nyani dakiika 22 wenjogerera ziri saawa nyani dakiika 22 wembaweereza mu East Africa Uganda butereevu mugendeko ku Parkview kiwe kitwa Parkview waliwo edduuka eriyitibwa iFix Watches batunda amasaawa malungi era nga iFix Watches essaawa yange gye nnina ku mukono nnagijja kwa iFix Watch essaawa eno ya bbeeyi simanyi oba mu
mkweka lakasa kuno nava yo na yo. Mugere kwa FX Watch mwongere. Kakati, waneno wetuli, yonge dokubanga ndaba. Mchala Saida Pumba no zalero mulabye. Mchala Saida Pumba yono mulabye. Mchala Saida Pumba, Dr. Saida Pumba una atuka. Ilo zeno kati intege dogoda ye wali kampu ye. Vanga Dr. Saida Pumba una atuse. Dr. tukwaniriza sevo, nyabo. Mnivu nyo, kumani mnivu nyo. Kuna abasirikali kwa wilao mchala mnyevu nyo na ye uno atuse weda kabaita kukulita kutisa yabu kamfune yuno kumchalo kankuita koko nyabu. Gola bora ya mchala Saida Pumba atuse ndanga mfunye mo kulemesebwa kutono okuveri bodyguard we okufuna interview ndanga atuse have a police deployment outside here. Let's be there. It is okay. Let's first be there. Mm-hmm. Let's be outside. Mm-hmm. You'll enter, but it's okay. You will be there in the Police egezaako kuteekawo embeera oyo afulumizibwa y'omu ku bakandidate naye nga ye Ajat Pumba akkiriziddwa ono naye kandidate gw'olaba oyo ye mukyala Namayanja naye nga Ajat Pumba naye wuuli eri ndowooza bonna bafulumizibwa mu kitundu kubanga batuula wabweru temperature yeyongeredde ddala oluvannyuma lw'okujja lwa Dr. Honorable Saida Pumba waliwo tight race wakati wa Dr. Saida Pumba saako ne mutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Naduli oyogola ba Dr. Pumba atuse wano awali bwa akalulu keke nnyini saako ne ba contestant banne Dr. Jebali Nyama nga abantu bakwaniriza mu bugumu eringi obwedda tukulindiridde nga tulabikako naye bakulumiriza bingi bagamba dokita akalulu tekabadde ka bwenkanya eri gye bali tubaddeyo nga abantu basimba mugongo naye bagamba basimbye mugongo wabasombye busombi nti wabaleese mu zi taxi n'obaleeta mu zi kosta n'obasimbya mugongo oyo Dr. Honorable Saida Pumba abaddewo okuba kale munda tugobeddwayo munda tugobeddwayo heavy deployment ekyali ya amaanyi.
De ajati bumba na yavu deo munda yegate kuba candidate banne wano era bamuletedde akatebe mabali wano ye Haji Naduli ajati na ye azokutula wali bakulu banne mu NRM yeyogola ba kusaidi eno ye Jakana Sulaimani Naduli Haji akikiride Jakana kusaidi wali bonaba kise mwe NRM kusaidi wano ono ye ajati bumba kusaidi wano ye mchala na mayanja akaluluka kute akati la principles za basinga bwe bazze ne babiranga batula ekifananyi kino mukikutte nga batudde wamu Haji Naduli omukyala Dr. Saida Bumba omukyala na mayanja wakati wa deployment ya police ne amaje agali mu kitundu Dr. Nayatu sokubanga yetegereza akaluluke Haji Naduli wali Outside the table. But how are we occupying with people here? We can't see the candidates, and our interest are the candidates. Is he supposed to carry that declaration form? Yes. Oh, yes. Your friend, even your friends have crossed down there. So, you do the same. Not carrying that declaration form, or did you want to delete them? No, Is he supposed to carry that declaration form? Me, I have a phone. You think I have a stand like them? I need to capture the candidates, and the candidates are my main interest. They are there. But you will capture the candidates since? Yes, this thing is live. Now you're okay. You're watching live from Nakaseke Central Tele Center. NRM has put a lot of heat in the NRM primaries. The candidates abalimu mukaluko lwalo mulimu Dr. Saida Bumba, mulimu Honorable Major Haji Naduli, mutabaniwe Jakana Sulaimani Naduli, mulimu Mukuru Kasolo, Iranga Nemichala Namayanja, Dewari. Tuina deployment ya police okuma emirembe, ne deployment ya UPDF okubanga bakuma emirembe mukaluluka primaries eranga mwena abali yabalaba ekifaananyi kino kyolaba okiraba buterevu. We are streaming live from Nakaseke Central. Mbebaza nnyo mwena mwena abasobodde okubanga mutulaba buterevu n'ennyongera okubeebaza nti kyolaba eri munda ye Tale Center. Tale Center yeri tugenda tusindikirizibwa mpola mpola nga tufulumizibwa mu Tale Center nenja kubanga mbaweereza omuliro bwe gunzi gwako when streaming ira mujja kunsasira omuliro bwe gunzi gwako when streaming ira mujja kunsasira simu nakula na manyi je nakwate banga oda kwendi ikoze nyo mudu wetu bweri ku Tale Center wano era nga title race eri wakati wa mutabani w'olutabaalo Honorable Major Haji mutabani wa Haji Naduli ne candidate Saida Bumba wazewo heavy deployment era obalaba ojja kubalaba wali amidst security okuba nti no batudde wamu ekifaananyi ekyo kirungi nnyo
kubanga batudde wamu kibadde kiddo okulabika kakati side wano yewaba mauli side eri yewaba wagizi side eri nayo wali yaba wagizi side wano waliwo security atenga side eno yewali tale center tale center nozaba mpadde clear shot eno kangifune sobolo kulaga haji naduli watudde haji naduli watudde tuli butere oli ku TMO online television mwebali kubanga mtu wagira njagala sija kuvako nade nsazeo mveke dakikemu na ye sisobola kukiriza kuvako nomya mukyala namayanja akyali mu security naye munoonya wano sobola okumulaba komyewo mukyala namayanja mulaba mulaba buterevu aja tumulaba ne aji mulaba Simanyo be dovozi mukyali funa newe mba mulifuna wabe wantera koka message wano nte dovozi tulifuna wabe wantera koka message ntegere ne mekuva ko kutereza dovozi wabe wantera koka message nti muliraba security Okay. Mkuru tadi ya suweba renyo. Mpeli zaka message wa nonche dobozi. Mulifuna buterevu. Mulifuna buterevu. Bola bawa no. Walu obusungu kwe yongero okulinya. Nendo za mjia kuba obusungu kuno mubulaba. Bola bawa no. Ye security ya abantu. Ateranga bola bawa liye mavega. Weba candidate abe simyewo abalinze obululu kubalibwe mu mabbali wali ujjo kusanga mukyala namayanja abaddewo ndoza ng'omulabirizi w'akalulu kano ujjo kusanga honorable major Haji Naduli ateera wali ujjo kusanga honorable Dr. Saida Bumba omuku ba contestant abali mu kalulu kano ng'alindiridde results twebaza nnyo mwenna abantu abali live straight from London banaffe abali live in the US twebaza nnyo banaffe abali mu Israel twafunayo abantu ne banaffe abali mu Rwanda webali nnyo okutuwagira kuva mu Rwanda tubeeyanziza nnyo teekako message yo bw'oba osiimye okubanga oteekako nga bwe tugoberera live wano ebya akalulu engeri gye kabalibwamu yellow security weri tuina Uganda police the UPDF tuina VIP security nayo najirabyeke misana abakuuma abakuru tuina mukyala Najuma gola bawalio mukyalo oyo simusanyo funakamu saako omukuru kasola abadde mu race yokwata NRM bendera twafunye interview z'abantu abo mukusooka nga situnaba kugira instructions ziyitingana polisi ekuba mu ngalo sikumanyi kiki ekigikubya mu ngalo oza bagenze kufuna ku instructions ez'enjawulo katusabe ti instruction tezijira mu embooko onawo olaba kibomboola buli kyolaba okibomboola kyolaba wano kibomboola kibomboola okugyako mulimu ekibomboola kya bbulu kimu ekyo kimulabaawo kino kyolaba wano kibomboola kya green kyolabaawo tweyanziza nnyo mwenna abali live okumukutu gwaffe tubeebaza nnyo ate era mwongere mwongere okukomentinga banaffe ab'e Masaka mukulu Mugalula Innocent webali kulaba mukulu Matovu Godfrey Abdu Karim webali kulaba mukulu AA webali kulaba mukulu Semuju Gerard webali kulaba Richard Mugisha Segirinya Muhammad Atika Naigaga tulina Kayondo Dirisa Segirinya Muhammad yegwe manyi kamba somenga ntunuzza mu bakulu Segirinya Muhammad nayo kuoli Abdu Karim Mugabi nayo kuoli Hakim Sempija Maria Great Amazing Maria tukyali mukola mama Global TV Uganda mwebali kulaba Brenda mwebali kulaba mkulu Kampala 256 Breakthrough Channel mwebali kulaba Susan Swaga sako Mike Tumwine Sofia Gabriela Buyungo Joseph Mugamba Mugamba ne Mike Tumwine mwebali nyo kubanga muli buterevu live tweyanziza nyo kakati sawa ya kumpa ku likes Pakulike, mwealiko teka koka like, mwealiko teka koka like. Mwebale nyo, tupatumide nyo, abawagira mtabani wa mwole na matofu mirundi, Yosef Tamale mirundi, leo tupatumide nyo kola show ya fiyo na kuruwa lero.
Astwaso bode kuba ntuji baweze nenga twajikutte tujja kuba tujiba weereza analysis ya njawulo mungero kumpa ku like sawo nange nzirabe kuba ibanga linyimiride wano netaka yo ka like golengero ye honorable major Haji Naduli London mulaba Boston mulaba Mbarara City mulaba uteka ko Jova Cape Town Brenda Wallenfeld Brenda Wallenfeld linyali ongazibu muwanguzi watching from Rwanda handsome 7 weba linyo kulaba watching from Rwanda GE now weba le kulaba tugenda tubalaba Sophia Gabriel Lawrence Denise kangende mu kangende kone mu baso se mu namba laba balaba kubana nge munda ba Maria Mnantale kayondo dirisa Yahya Jamiru kayondo dirisa uyerabye Jamiru ne kayondo dirisa bongede ne balaba Sophia Gabriel Fred weba le kulaba kayondo dirisa na yongera Miri Maris mwebale nnyo kubanga mulaba ekigenda maso buterevu honorable Haji Sulaim honorable Haji Naduli abatumidde wali wano kubanga akuuma akalulu ka mutabani w'olutabaalo eranga omukube bavuganya ye honorable Dr. Saida Bumba abazo kubanga bakikira constituency mpya eyakateekebwawo eya Nakasi ku Central wali yatudde okubanga alinda results nina omuliro mutono 18% kale naye tulina edakiika nga 5 18% wali kubanga mulaba tale center obululu bugenda maaso tubaweereza buterevu kuva mu Nakasi ku Central ate nga mu mabbali wano we tulina VIP security wansi tulina 1-inch security tulina UP PDF tulina Uganda Police n'abantu abasagambiza saako n'okujagambiza olwa bakandidati baabwe ab'enjawulo ono ye mukulu kasolo omu kuba badde mu gundi naye nga Ibrahim guna kuzena ye aji mbazira na emu mwebu like like zika aliatano munya awalabi muri mubitano mwuso vete kala iki akamu kukamba na chochi kuse abasi inga manjula kito mte kakula iki vanga tulie nombi tulie nare na ya vamu kuzo kubate tulie yorua pati ya kayono tili taweba lenyo Volume please. Simanyi oba mumpulira awo. Oba mpulira teekako yes. Tuli buterevu mu Nakasi ku Central. Nje tusinzira okubanga tubaweereza. Tuli ku Tale Center ku bituzibalira akalulu. Clear now, mwebale kuweleza kayondo, mwebale Joseph Mchibi, oli kukayesa, obuyungo Joseph, sakone jiki, atika nai gaga, ali kasirie, kayondo dilisa, Michael, Sophia Gabriel, atika nai gaga, saa Apollo, nayo kuhuli, Abdul Karim Jemba, Saidi Buyera, sako atika nai gaga, mwuri mtele vumu, Tale Center, ya Nakasi ku Central, abekata na mwimbalabi, ahimbisiwe Patrick, kukukata, Jumba, Faziru, Kiria, nawe kuhuli, mwebale nyo, kubaweleza, yenze saa, longo kanga kapita wa TMO online television kakati bwo bolabye katugenda mukubala akalulu njagala mberenga tekako wano kachaja kanteke ko mberenga mba weereza nchaji nga buterevu songenda kuba weereza Tale Center akalulu nga bukali kagenda maso chemba weereza Tale Center buterevu Tale Center so wano wengi mukuchaji ingira muberenga mulaba buterevu Patrick Emma oliwa Emma Saidi Buyera Emma ndozo jamla Patrick from Masindi mwebale mugambe Joseph Franka Mubiru bola bawali beba principals baka lulukano Alhaji Naduli wali Hajati Saida Bumba wali Mchala na Mayanja wali Kubanga alaba akalulu nkagenda maso Deputy RDC na Mulengera wali akalulu kagende maso Tale Center ekumbibwa bulungi na VIP security sako na basigadde
de tight race ebintu bintu biri nye wano bintu biri nye wano bintu biri nye wano bintu biri nye nkanda ko okuyomba kususse kulina kampo eri erina kayumba je eri kampo esimanyi yo kayumba eyo ebala ebala ki laba kampo eyo tulaba bannaffe tulaba heavy deployment ya maje tulaba heavy deployment ya maje tulaba banna maulire naye nga kamera njagiteeka kuba candidate bano candidate hey munsasire ndi kuchaja haji temulaba bulungi naye bwe munaba musobodde okugira haji mujja kumulaba bulungi sagala kuvaako nga mbaweereza kyemba weereza ekyo kye mulaba ba principles batudde okubanga babala akalulu soke sijja kujinyenya mwebale nnyo kwa balabi balungi tubaweereza tulina NBS wano tulina UBC TV tulina several online medias nange TMO representing Tamale Mirundo official mzee abatumidde mwemu Michael Dennis seno NRM Boka Fute bakwata live from Doha Qatar kituufu kuba tuli musaawa nyane dakiika namusa nalongo yanindiridde naye wano sivaawo sivira oddala anti Goleti oli bulungi anti Goleti omaze okulya obaani ono Dennis waiting for results still have curfew in Nakaseke waliwo ababuuza gwobuuza walusimbi from Kenya walusimbi Samu abana Kenya namwendoza muli live mutulaba walusimbi Samu from Kenya tubeyanziza nnyo Kasubo Anusiate tulinda bululu Nicholas Angiro tulinda bululu Suzanne Swaga tulinda bululu Patrick Samanya tulinda bululu Brenda Aneachika tulinda bululu Sekamanya tulinda bululu Bubalibwe eranga abaliwo mukubala obululu kyetulengera okulaba wali security munsobedde lwaki mukabaze kiro live from Jordan TMO Kiria Frank Mbiru Webale Fatia Baker Webale nyo mubwaloteri kafio Viki simanyi kicho gira ndabi aje na duli achwa na wa simanyi kicha achwa nila ndabi aje na duli yechwa achwa na wana simanyi wachi yechwa achwa na aje na duli simanyi wachi yechwa achwa na roza katulabe aje na duli wachi yechwa achwa na mulaba kutere watching from Lusaka Zambia Jakana forward Sophia Gabriel Webale from Seta Haji achikiride Jakana Sulaimani Naduli ero mulaba nga ye mukambwe bitya situmanche mukambwe waza nemba weleza mood na Sakaseke Central NRM tallying station wetuli watching from London UK Ali Mawanda Edikaya Jakana abatwala Edikaya bwagamba nti Jakana abatwala aji naduli golengerawo simu kambwe mulwadde unogola bamaso wano ye mukuru kasolo yomuko bakandidate abali mu kalulu mukuru kasolo oliye aji naduli akikiridde Jakana Sulaimani Naduli honorable Dr. Saida Bomba wali okulinda results ezivudde mu kalulu Abdu Karim Mugabi Fatia Beka Christian Holy Spirit Breakthrough Channel from Melbourne Australia mwemuli ku Jakana kakati nange mumpe ku like yao baweleza mutabani wa Mole na Matovu Mirundi Joseph Tamale Mirundi abatumiddeko wali live ku Tamale Mirundi official YouTube channel tubeto ndiro kubanga leo tusobode kubaweleza program ya feyo lwale kuba tubadde nakase ku kubanga tugoberera akalulu ka Alhaji Honorable Haji Naduli saako ne mukuru munne we babadde mu kalulu kali agarra la chica que se llega a un sobrera o un sobrera que se llega a un sobrera que se llega a un sobrera
simanyi obache simanyi obache mchemba weleza kwa chimala kali jakana awailiza kabaka kutiemu o gwe ugambie awailiza kabaka kutiemu o honorable wabali tuweleza anjua honorable time mwebali nyo bola bawali bwentula mu wano ne mbala kitufana nti kiri kiria mutegera nti nzize ku kuchaja kuba bawereze banga pamvu atina badeko na 20% banafe mula bawo ba maulire uyogola bawo ye Zahara Zahara wa NBS na yo wali atina banafe wano straight from UBC na bwe bali okubanga ababawereza shout out to all the media personnel that are operating here abogola ba beba candidate mwebale kuba yanjagaza live zino ate njagala bikwata bukwazi bamuyita mukulu Tadias yangambe lwaki totulaga ekiri buterevu eyo lwaki totulaga ekiri buterevu hiti nga bwegira mwebale nnyo mukulu nyombi Robert nyombi Robert ki komenti zino esitegedde kikyogamba I'm not seeing honorable Allen Mirembe Allen Mirembe ndoza naye bwana abazze nja kubanga mubatuusa ku honorable Allen Mirembe simanyi wagiye kwese kan concentrating ku baliwo banvula bano ye VIP security y'abakulu munanga abakulu baina VIP security bola basaidi ya wano ye security ya wananchi aweba basajja bakutu ba polisi emangeri ewali abayimba be mutawulira How about Najuma is around? Mchala Najuma wali. Mchala Najuma wali. Wakuba ndi kuchaja wanewe nzuminga mukawo. Awawe mulaba mkabulu wako. Umwami ono wabika Najuma wali. Wengende ili maso mulaba. Najuma simu nyivu mulwade. Oye mchala na mayanja. Mchala na mayanja. Wali okubanga. Ababulia. Thank you live from Beijing, China. Tumzime Ozbat ali Beijing, China. Hey, say hi to Adan Papo. Polo shirt team Bumba Chicago USA aba team ya Ajat Bumba we muli abe mu Chicago USA napo abanapo bino byena aremo mubireke abanapo te mu commenting how about Najuma is she around yes she is around she's somewhere Jakana Junior is represented by honorable Haji Naduli senior honorable major Haji Naduli senior streaming live yeno yetale center wetusinzira kubanga tukuweereza era byolaba bwe bululu obuli mu kubalibwa live from Bundibujo wa Igor Ronald Susan Swaga team Haji oye bantu bambale bulungi mask Geoffrey Chikomeko napo gwe tugobye bino byenaremu tulaba either bulambulu kufuba kavuyo kayinza kubera mu bintu byenaremu kyetulaba kyonna abanapo tusose ne tubagoba voice clear thank you team Jakana who has represented Mirembe inside there tuli kunene bro fatia team aba team mbakoi muveko honorable Haji Naduli wali okubanga akikirira honorable Jakana Naduli mukalu primary NRM mchala honorable Dr. Saida Bumba wali okulinda results atenga ne NRM omuku bakungu mwenaremu mchala na mayanja wali kubanga representinga tuina omuku badebesimbi omukulu aitibwa Kasolo interview twajifunye dda oyo ye linya sija jiogera nenga omukode gadi wa Haji kuma ina VIP security kwa security nsonga nkulu nnyo nsonga zeyagungu police jeono ze motoka bayi ya tia gas sikadde kati ya gas kamba weleze wano kilicho olaba kia gasi ya senguse agenze moto kezo wananchi za singo kutia tira dala iri ebulideyo era nendala iyo polisi baddewo kubanga ekuuma Amos live from Abu Dhabi mwebale nyo are you guys respecting the SOPs social distancing as well you broke so many rules already kyemulengera ekyo yewetiye ya polisi erabika eddayo ku station ate nga
Live from Canada, David Sechito, Hajat for Life, Hajat for Life, Yusuf Bakuba, Amunakaseke, Bukuku, Amunakaseke, Bukuku, Bukuku, and Nakaseke, Bukuku, Chigamacha, Uganda, Chitegeza Gatekeeper, Mutuati, Wako, and Songa, wherever in New Mukuru, Robert, Kamugisha, Bukuku, and Nakaseke. Say hi to my honorable Rose Namayanja. Honorable Rose Namayanja, Mumuziza, Koka Mubarageko, Mumuzako, Honorable Rose Namayanja, and the Ringa Mubaragako, Uyo, Honorable Rose Namayanja, Mumuza, Mumulabi, Katiwa Mangeri, police saying Gula, Motokabiayo, Via OET, police, Mukubiang, the same Gula, Chimulangere, Cho, was at what I live in Yoka Jabalalo. Wano waliwo deployment ya UPDF, wabeerawo ne deployment ya Uganda Police, sako ne VIP security eri abakungu abali mu ki. Ky'olengera eno ye Talis Center ndowooza akalulu kanaatera okuba nga kalangibwa. Talis Center kintu kigenda mu maaso. Tight race eri wakati wa Honorable Dr. Saida Bumba, sako ne muzzukulu w'olutabaalo. Mtabani wolu tabalo, Jakana Sulaiman Naduli, ne mkulu Kasolo, ndoze vivalivwa, vyo vivalidwa, ila uole ngeda munda wano, Yetali Center. Kakati shiari inga mangu nyo kubanga, results zila ikazina atero kusomwa, wakati wa Jakana Sulaiman Naduli, Hajat Saida Bumba, ne mkulu Kasolo, interviews na wasinga tuwazifunye, haba wakiziva, honorable na maya, njana mumulabie kwa wali, wali mchitundu chino kubanga, haba representinga, Burundi, simanyi abali ku computers na akasimu waba kajewa kuruta dia sinuza akasimu kwa waba dolinda kekano ka mzee wenko file nene akakube mchisera chokuba ngambia kontyo usubila inzo kubanga akakuba akati simanyi ndo wake kasimu kano mkuru kakubie simanyi chigenda maso na yenga tuwaweleza live akasimu kano mkuru tadia zineza kuwa wadoli inda simanyo wake kana akasimu wakazi elia akute kompyuta kute barogu njini njini tulida hivu tulibu tele mwebali nyoktu wa gira mpe kula hivu sawa ya kupa kula hivu akasimu kawiti atenda ba mkuru ataipinga mkuru aliku kompyuta akasimu akamaze atekati ataipinga simanyo ba akasimu kaina chekachusi za wao Nawereza. Na wali njagenda huku kompyuta ndavichi echitaipi mwecho. Uza singa sivade kuchaja na aligenze huo. Yenze kanka kapita wa TM Online Television. Weweza nyomwe na batu wa gide TM Online Television. Tuwa weleza. Tuina banafe batu wa gide baita wa iFix Watches. iFix Watches bali wali ku kizimbe. Echili opposite Park Enkade kizimbe. Mujia kuba mugenda yo. Mugenda ku program za FM. Ezi nse mulabe iFix Watches. Tuina Rukov for this kitchen. Mwana mulenzi Abraham. Sakone Ruth wawa okuweleza. Tuongira nyo kubate geza ako. Ntiate mungeri enja ulo mugende kumukutu. Kwa Rukov mverenga msubscribe inga. Senga Kasuma na ye muongero kumuwa shout out. Mwabako yevyo mfuzi mugende wa Senga Kasuma. Mverenga abaweleza. Senga Kasuma na ye kwa ya ino mkutu kuiti kwa Kasuma ku YouTube channel. Mbaweleza nsinzira Nakaseke Central ewali bwakaluka mtabani w'olutabaalo Jakana Sulaiman Naduli Honorable Major Haji ya mchikiridde tuli mu tight race ne Hajati Saida Bumba Honorable Dr. Haji Saida Bumba wali tuina okulaba akaluka no omukyala na mayanja wali era mwena bamuwagira mwebale nnyo kubanga mumuwagidde tight race tugiraba tuina candidate omulala gumulaba wano yaitibwa mkulu kasolo na ye mresi mwali kubanga alindirira evude mkulonda interview twagifunye mugirinde olunaku lw'enkya nga yevuma obuligaliga obubadde mkulonda kuno obuligaliga obungi nnyo obubadde mkulonda kuno yevuma bannaffe abakola ku by'okubala akalulu tuyina deputy
RDC simanyi kibate samu n'omukyalo oyo naye nabo mubalaba deputy RDC yatubulidde ku mbeera ebaddewo mu biseera ebyakalulu tulina bannaffe abakola ku kyokubanga babala obululu omusajja ono abadde mugundivu nnyo mu kyokubala akalulu bonna mbabalaga munnange kinaabeerawo kye kinaabeerawo ate ng'era ssaawa eno ndowooza empapula zino kaakati kyeyalinga kirabika empapula ezikwatiddwa zez'obululu simanyi oba akalulu kabadde nkatuuse ku nkomerero y'entandikwa nga munaffe tuli redde butereevu akalulu kagenda kubalangibwa akalulu kagenda basebo ne banyabo kalangirirwa badde mbasaba tuwuliziganye kale tugendera tugenda kutandika n'okusoma obululu bwaffe bwe twalonze mu byalo tubasomere enkola gye bagenze nga bakolamu mu miroka kugombolola n'etoto zebafunye magombolola gonna mbadde nsaba security ekakanye bana abawogana tuwuliziganye kubanga n'akazindaalo ndowooza tekayinza kutuuka ebwe mba muwogana basebo ne banyabo mbadde mbasaba tuwuliziganye tugenda kutandika kusoma kyokka tugenda kuba obudde tugenda kuba nga tusoma parishes eziri mu sub counties muwulire abantu bwe bagenze nga bakola muli abali butereevu ndowooza akalulu katuuse okubalibwa mumanyi parishi ebeera ne erosimu jakana sulaimani naduli naduli toyaparishesimu ajati dr saida bumba ayenga wali kubanga abalamwingadiyarako tugenda kuba watotoro eza parishes then tubawuliza sub counties tubawe netoto eya sub counties zona tubawulire asinze ajajeye kitabo ntwala omukisa guno okubeebaza abasobodde okukumikiriza kubasomera tugenda kutandika kusoma results eza south ku area mp tetugenda okusooka okusoma tugenda kusooka ne semto sub county ku area mp nakaseke south constituency tuyina esemto sub county tuyina 5 parishes soka ne parish eye mitinge parish tugenda kutandika kusoma abakulu we bagenze nga bafuna mu parishes ezo tuyina omwami Nsereko Charles mu parish y'emijinge afunye obululu 789 afunye obululu 789 obululu 789 omukulu mukalubo nafuna obululu 246 omukulu nyanzi nafuna obululu 9 mu muluka gw'emijenge netugenda ku muluka gw'ekikyusa omwami Nsereko afunye obululu 288 omwami Nkalubo nafuna obululu 134 omwami Nyanzi nafuna obululu 35 netugenda ku Kirema parish omwami Nsereko afunye obululu 655 omwami Nkalubo nafuna obululu 11 omwami Nyanzi nafuna obululu 46 netugenda kumuka gwe Kisega omwami Nsereko afunye obululu 262 Nkalubo nafuna obululu 7 Nyanzi nafuna obululu 35
netugenda kumuluka okwe chikandwa kandwa umami sereka kunyo obululu bisatu anamwenda mkalubo nafuna obululu kumi na munana umami nyanzi nafuna obululu bibiri asatu musamu netugenda netugenda kumuluka ogwasegalie umami sereka kunyo obululu bisatu mkaga munana omwami nkalubo nafuna obululu abiri mutano omwami nyanzi nafuna obululu kikumi asatu mbutano toto eyo omwami nyanzi eyo sorry toto eyo omwami nsereko musabu kaunte yese muto afunye obululu ekumi bili mulusanvu mwabiri mukamu omwami nkalubo mukombolola yese muto sabu kaunte afunye obululu bitano guna omwami nyanzi afunye obululu gwenda anambubiri webate mubakoze mse muto sabu kaunte tugenze mse muto town council parishiye parish ya post ward omwami sereko afunye obululu kikumi nsanvu mbubiri asa nkalubo afunye obululu kyenda mbubiri nyanzi nafuna obululu kumi na butano netugenda kumuluka gwalule ward omwami sereka afunye obululu bina anambubiri asa nafuna obululu kikumi abiri mubusatu omwami nyanzi nafuna obululu abiri munana netugenda kumuluka kwa katale ward omwami sereko afunye obululu kikumi ana asa nafuna obululu kikumi ana mwenda omwami nyanzi nafuna obululu nkaga mbuna transformer parish omwami sereko afunye obululu kikumi abiri asa nafuna obululu kikumi ana musanvu omwami nyanzi nafuna obululu bubiri heres center omwami nsereko afunye obululu bibiri mwabiri omwami asa nafuna obululu kikumi ana mwenda omwami nyanzi nafuna akalulu kamu toto eza semuto town council omwami nsereko afunye obululu lukumi kyenda mbuna omwami asa nafuna obululu lukaga nkaga omwami nyanzi nafuna obululu kikumi kumi kwebati bwebakoze musemuto town council tugenze kasa ngombe sub county era kutuli ku area engineer parish ye ukuku omwami nsereko afunye obululu kikumi nsanvu mbusatu omwami asa nkalubo afunye obululu kinana mbutano nyanzi afunye obululu asatu mbutano netugenda kumuluka gwe mulyake omwami nsereko afunye obululu bibiri kumi na nnya asa nafuna obululu nsanvu mukamu nyanzi nafuna kumi na munana netugenda seka busoro parish omwami nsereko afunye obululu bisatu nkaga mukaga omwami asa nafuna nsanvu mbutano omwami nyanzi nafuna kumi netugenda kumuluka kwa nakaseta omwami nsereko afunye obululu bitano abiri mwenda omwami asa nafuna obululu kikumi mubusatu omwami nyanzi nafuna obululu kumi na mwenda netugenda kumuluka kwa mpwede omwami nsereko afunye obululu lukaga omwami asa
nafu ngobululu bisatu asatu musambu omwami nyanzi nafu ngobululu makumi abiri ngombola yekasa nombe bakoze bwebati omwami sereko afunye ngobululu lukumi lunana kinana mbili omwami nkalubo nafu ngobululu lukumi musambu mkamu omwami nyanzi nafuna ngobululu kikumi etugenda kuna kaseke sub county tutanise nemivunyao parish omwami sereko afunye obululu bisatu atano musambu omwami nyanzi nafuna obululu nkaaga omwami nkalubo nafuna kinana mukaaga etugenda kyamutakasa parish omwami sereko afunye obululu bibiri abiri musambu nyanzi nafuna obululu bibiri nsambu mwenda nkalubo nafuna mwenda etugenda kasambya mwami sereko afunye obululu bibiri kumi na kamu nyanzi afunye obululu bibiri nkaaga nkalubo afunye obululu nkaaga mukaaga etugenda kasaga pali mwami sereko afunye obululu bibiri asatu mwenda nyanzi afunye kumi kumi na mwenda nkalubo afunye asatu mbubiri kigege omwami sereko afunye obululu bibiri satu nyanzi afunye atano mbutano nkalubo nafuna bina atano etugenda kulwata omwami sereko afunye obululu bibiri nya omwami nyanzi nafuna abiri omwami nkalubo afunye obululu bina asatu mukamu toto yanakaseke sub county omwami sereko afunye obululu lukumi mubina mwana mukamu omwami nyanzi afunye obululu busanvu kyenda mukusatu omwami nkalubo afunye obululu lukumi musanvu mbuna bwe batyo babakoze munakaseke sub county tugenze kuna kaseke town council sosi ne central ward omwami sereko afunye kyenda mwenda nyanzi afunye anambuna asa afunye obululu asatu mukaaga ketugenda kibule ward omwami sereko afunye nkaaga munana nyanzi afunye kumi na bubiri asa afunye zero eastward omwami sereko afunye obululu bisatu nsanvu mbutano nyanzi afunye bubiri asa afunye kikumi kumi na kamu netugenda ku northward omwami sereko afunye bina nkaaga mbubiri nyanzi afunye nkaaga asa afunye kikumi mukaaga netugenda kunamirali ward omwami sereko afunye obululu bibiri atano mbubiri nyanzi afunye nkaaga mbuna asa afunye kumi na munana toto y'omwami sereko nakaseke town council afunye obululu lukumi bibiri atano mukaaga omwami nyanzi nafuna kikumi kinana mbubiri omwami asa nafuna obululu bibiri nsanvu mukamu bwe batyo bwe bakoze nakaseke town council tugenze ku kapeeka kapeeka sub county tutandise n'omuluka namusaale omwami sereko afunye obululu bibiri kinana mbubiri nyanzi afunye obululu nsanvu mwenda asa nafuna obululu bibiri anambutano netugenda na lukule mwami sereko afunye obululu bitano kyenda mbuna mwami nyanzi nafuna obululu kyenda asa nafuna obululu kikumi atano mbubiri netugenda kapeeka bali mwami nsereko afunye obululu bitano anambuna nyanzi nafuna obululu
bisatu mkaga musambu asa na kuno bulundu tienda musatu nekugenda kalagala parish mwase kapunyo bulundu bibili atano mkutano nyanzi akunyo bulundu bisatu abili mkusatu asa na kuna zero jisimula parish mwanyi seko akunyo bulundu Kusambu abili mukaga umami nyanzi na kuno bululu bisatu kusambu mukaga asa na kuno bululu 15 toto yakapeka sub county umami sereko akunyo bululu 12 mu bisatu mukenda munana umami nyanzi na kuno bululu 10 mu bibiri mwasatu mu 5 Omwami asa na kunogululu bitano mutano weba tiweba koze kapeka sub county tugenda kubasomera results za sub county zizona fune toto sub county zizona kapeka twagambye omwami nsereko akunyogululu 12 Mubisatu mukenda munana. Omwami nyanzi mukapeka na kuno bululu lukumi mububiri mwasatu mutano. Asa na kuno bululu bitano mutano. Netugenda kuna Kaseke sub county. Na Kaseke sub county omwami sereko afunye lukumi mubina mwana mukamu. Omwami nyanzi na kuno bululu musambu mukenda mubisatu. Mwami asa na kuno bululu lukumi msambu mbuna netugenda kuna Kaseke town council mwami sereko akunyo bululu lukumi mbili mwatano mukaga mwami nyanzi na kuno bululu kikumi mkinana mbili mwami asa na kuno bululu bibili msambu mkamu semkyo town council Mwami nsele kakunyo bululu, enkumi bili mtu sambu, mwabili muka mungu. Mwami nyanzi, nafuno bululu, uenda, ana, mungu bili. Asa, nafuno bululu, kitano, mungu na. Kasa ngombe, sabu kaunti. Mwami nsele ko, kakunyo bululu, dukumi unana, mtinana, mungu bili. Nyanzi, nafuno bululu, chikumi. Mwami asa, na kuno bululu lukumi msambu mkamu semutota unikansu umami sereko ya kunyo bululu lukumi kienda mbuna umami nyanzi na kuno bululu kikumi mkumi umami asa na kuna bululu mkaga mkaga toto oro sabu kaunti toto ya magombolola mkaga getusanga sabu Mwami nsereko asobote kuna obululu omutwalo gumu musambu mukenda mbubiri omwami nyanzi nafuna obululu ekumi satu mubisatu mukaga mbubiri omwami asa nafuna ekumi nya murunana mutano nga ntwalo mukisa guno okubabulira Toto tugenda n'omuntu afunye enyingi so ntwala omukisa guno okulangirira mwami nsereko asa nga tute furaga tulindeko nga zase ndala tuzibasomera ezase to constituency zetu zaako abakyala ba women bebagenda okusembayo kubanga tuteeka okukata kyonna mwebale nnyo mudakiika ntono tugenda kubasomera results ezase ntu mwebale okumpuliza Thank you.
nkomyewo kuterevu obo tudda kubwa sentro bwennyini nyini aba waliwo abadde babuuza nti Jakana yenga situmuwulira Jakana wa Nakaseke sentro Jakana wa Nakaseke sentro omuli honorable Dr. Saida Bumba nga mulimu honorable mutabani w'olutabaalo mulimu honorable Jakana Sulaimani Naduli saako ne honorable Kasolo abaagala okukwatira ekibiina kya NRM we njogerera saawa eno ziri saawa 5:17 obululu bukyabalibwa lwadde babuuza lwadde babuuza mbu eno y'obululu bwote wali bya kafyu kwenale mutekula kafyu lutukana muweju byemwogera abanaye nga sibitegeera mbwenu Naduli okubambe kayakaba tabyama nsereko wakobe munnange mbwenu Naduli okubambe kayakaba tabyama sibitegeere ebibu Naduli yebake naye ne wangeza ezo naume kicyonjo nawe ezizo ziri 5:18 naume kicyonjo ndoza nawe bannange simanyi oba nkyali nako ne data ali eyo kansomere namba yange ompe data simanyi oba nkyali nako ne data naweereza ebintu bino dda naguze GB zange 10 simanyi oba ziweddeko butereevu ennamba kw'osinzira okubanga otuweereza obulango eri 0702 0702 8159 5959 honorable Major Haji Naduli tuweereza obubaka obubeera nti nno waali okubanga akuuma akalulu ka mutabani w'olutabaalo mu mabbali wali tuyina honorable Namayanja NRM egumidde tuyina mukyala honorable Dr. Saida Bumba abali mu tight race ne mutabani w'olutabaalo eno gy'olengera ye Tale Center saawa eno kati buli omu gyali gy'asinziira mpereza message ntegeera osinziira wa Rutukana Sleep naume agamba Rutukana kanyumidde bannange Musha B oza kakunyumidde otherwise honorable Naduli should sleep is tired wansi tulina heavy deployment ya polisi ndoza mugirengera neyo nsoke mbalage ku deployment yawo tulina VIP security tulina police tulina heavy deployment ya maje tulina bannaffe ba media houses ezenjawulo tulinawo NBS tulinawo UBC tulina abanyumye mu nkofira za NRM wano simanyi oba abanyumye mu nkofira za NRM bamusibategeera bulungi kati manya sigamani tuli wano munyendo kayondo dirisa wo munyendo mundabire kitange senkungu Peter kyamani senkungu Peter mumundabire sentebe weyo saidi za mweye enale na enze vye enale mweye sibimanyi bulungi tulaba deployment ya police simayo mwami unagamba chi elanga njagala mkulisa abadde okole tuwa manyi nafe tubadde ba manyi na itugeze sako era tukoze nanga katusimbireta tugwa mu manyi ntandikwa kutandikwa era nga njagala okubiza abawatisibaliti tujja kweyongera maaso nga tugenda kumulaba kuno era nga twagala ekulagirira mu kitundu kyaffe olwekyo mwebale kumpakira temugwa mu manyi fenna tuli bawangu era mwogere sawe no sinaba jaso kantu mure wansi sija mureza kama ati atende oke maka bichenge no kola kama ya ni sawa ya pili ya wala sawa kama ya maka kola chiwa wala kita kusama ni atake ndi zone no atulabe chokola nenga sija gama ati tulibasanyi kuku tulibasanyi kuku vanga tumanyi nti mwifere mu obone roba results etuwa kunye zakati zambia uro neziba anawasinzewa n'olwekyo tugenda kwongera okuzetegereza era nga tujja kubabuulira ekyokukola maaso naye nga sisobola kugamba sitepu gyenzirako nga sinaba zitumuleera okuzetegereza onalebo etteeka ligamba nti singa mu kibiina oli aba atute pulaani obeera olusagozi okusimba mugongo ekintu kino kyogerako
omanyi semateka kwa Uganda ya mfuga fana wano nenga semateko ya tugamba fena tuina edembe elisobola okwesimbawo omuntu waba aina ebisaanyizo okubanga yagadde ekitegeeza nti omuntu waba asobola okujyanga independent waba yagadde sigambe nti kyengenda okukola wabula etteeka teringwata oba teriŋŋaana okujyanga independent mukulu aka singa wabaawo embeera y'okubbibwa singa oba obbiddwa ŋŋamba singa kuba ogambye tonakikakasa osuubira okugenda mu kakiiko weemulugunya aka NRM results ezimu zetutunuulidde zibadde tezifaanagana naffe zetulina mu DR Congo zaffe n'olwekyo tugenda kweyongera okwetegereza results ezo era nga bwetunaalaba nga tetufunye bwenkanya mu results zino era tujja kuba tukola ki tugenda mu kakiiko ka NRM ak'okulonda tulabe amagezi ki ge batuwa olina obumativu nti NRM esobola okuwa obwenkanya NRM kibiina kya bwenkanya era kibiina kya buli omu era asuubira kibiina kituwa fenna obwenkanya naye ate oluusi wabeerawo embeera naye nga tulaba nti si yeyandisaanidde nga ku mbeera gyetulimu esaawa eno abamu bagamba bamusinga mu kalulu agenda nga independent osuubira okubanga naawe singa tofuna bwenkanya ate olina obuwagizi obukutwala nga independent obuwagizi nina obuwagizi n'obwagazi mu bantu tulina era nga tewali kiŋŋaana okuyimirawo nga independent wabula sigambe nti kyengenda okukola essaawa eno wabula tugenda kubanga twetegereza ebivudde mu kulonda kuno then tutule wansi ne ttiimu yaffe tulabe the way forward wetwakeeredde mu kitundu kino wabaddewo obuvuuvuumo nti waliwo abantu abasombeddwa ne bajjibwa Kampala ne bayibwa ku layini ezironda ekintu ekyo newo kibaddeyo sisobola kugamba nti oba wabaddewo abantu abeesimbye ku layini ne balonda naye nga twafunye amawulire nti waliwo abantu abaleteddwa mu bitundu ebyaffe ebyenjawulo era nga basuze mu hoteri eziri mu bitundu ebyo nga nakubidde ab'obuyinza essimu nembanyonyola nembagamba waliwo abantu abalabiseeko mu bitundu byaffe ebyenjawulo ngaate tebalabika kuba nga abakola kyababeera mu bitundu ebyo ne batugamba ti ensonga ezo bajja zikwasaganya naye olw'okuba nti sibadde ku polling center zonna sisobola kugamba nti babadde mu nkalala oba lines ez'okulonda okay tweyanziza nnyo honorable weebale nnyo tunaakufuna omulundi omulala singa onaaba tofunye bwenkanya era obeera nga wamazima n'abamawulire n'otulowoozaako bwobanga ekintu kino okikwasaganyiza olina obubaka obw'enjawulo bwosindikira eri NRM banno ababadde mu kalulu mu bitundu by'eggwanga ebirala webala nya mukama wange obubaka bwempeereza eri bana NRM bannange ti tweyongere okuba obumu fenna tuli mu nyumba y'emu wabula oluusi tukontana oba tulwanagana ekitasaanidde so nga te twalibadde bumu kubanga fenna tuli baana mu nju y'emu mpulira weebale nnyo sebo bwe bululu buli obusoose ne bulangibwa oyo ye mwami awanguddwa mukulu asa ayinza okukkiriziganya n'ebivudde mu kulonda oba ayinza obutabikkiriziganya nabyo mbaweereza butereevu nga mbaweereza honorable major Haji Abdul Naduli saako ne honorable Dr. Saida Bumba ate ne mukulu Kasolo aliwo mu kalulu atulindirira aka central kubanga kubanga kateekebwawo mu mbeera yonna naye nga tubeebaza nnyo Saida is exhausted let her have a nap rukutano muhweju niwamanya nabagambye mu mpereze wajje musinzira okubanga mulaba live from Kalahari Desert here in Botswana Matovu Akbar ogamba nti NRM muli benkanya ate lwaki ogamba nti tebifaanagana nampeera aneti nampeera naawe bwotyo bwogambye isn't the exercise stopping at 1 a.m. of course I need to see whether it will stop at 1 a.m. because it is currently 11:26 here live in Uganda East African Standard Time East African Standard Time 11:26 which sees ngokubanga tubaweereza naye nga abo bembaweereza ate
beba kontanyi doza mulumegana lwa NRM primaries yero ya JW wamu yero ya JW wamu iranga ate mulimu ne green sakone chibombola cha blue mulimu ne chibombola cha blue lwa kuma security twina VIP security twina UPDF kubange kuma kalusa ko nabo wagiza abali eri benaba dembalaga nga mutandika bebaziza nyo kuberanga mubadde ku live weno thanks to mo live ya ino man Josephine Joasendi Wibali Nyo. I see you guys. Teri kwebaka. Mutejereize. Nyo gore. Jakana aliwa. Jakana yachikiridwa. Honorable Major Haji Abdul Naduli. Tuina musaidi wano deputy RDC. Okulabe nsongazo na vizitambula. Eno yetale center. Tale center. Tulinda bivayo. Live from Busoga. Naduli sana has been defeated, so sorry. Aye, butebana bubala. Aye, OTTV. Live, simanyi gwe chichi otegeza kububo, sinabana bubala. Genyana Biyama, Honorable Enu Kanyongere, for Nakasake North Constituency, live from Chisasi, live from Bugolobi Kampala, Vicky Nabunjo, live from Switzerland, mwebale nyaba Switzerland, kubanga, amutu wagira, Ali Muanda, Rukoya Patrick, Sakura Jabumuganira, Jeff Jefferson, Josephine Josendi, abantu bikumi bitano n'okweyongerayo benjagala ngabala nga akaluluka Naduli kati yali nga bumpayo ne kalaike awo live from Dubai, Joseph Muchibi, Eddie Kaya, live from UK, London, live in Mexico. Live in Mexico is Eddie Kaya, Sako, Chiza Franca yali live in Mexico, Eddie Kaya gwalimu. Live in London from Dubai. Abechisasi Mwagidani Enoka Gumgamba. TMO, how is Naduli performing? I can't tell. They're about to read the election results. But I want to tell you it is a tight race between Honorable Dr. Saida Bomba and Honorable Jakana Sulaiman Naduli Mutabani Wolutabaru. Live from South Africa, Geoffrey Chikomeko, Rwalanda Michael, Chiega Samuel, MKMK, now Webali Nyo. I'm voting Jakana Naduli, but Uganda is for family, and they came to judging it from London. Webali Nyo, please ask Jakana Naduli to come independently. I don't know his decision. I don't know what will make for the decisions. Live from USA, Lydia Tracy. Live from Dubai, Douglas Chihuahua. Aine Jamal, I'm live from South Africa. This is Aine Jamal. Yusuf Kawoya. Papa Yusuf Kawoya of Ropa Free from Toronto, Canada. Thank you so much for watching in. Bane mwesige ka Ropa Free. Ropa Free mosquito repellent. Ka repellent yako vokesi gensirite zikuruma. Aringawe tugenda mkaluru. Munonye ka Ropa Free kwe kaliku Jumia. Muongere okubanga munonye ka Ropa Free. Tuina akadagala kalaka izoga na Uganda. Omukuru ono mu Yusuf Kawoya nebane. Omumbe jamama mkutubideko muongere. Waluoka Ropa Free kibaita ateri nyachigenzo omanyimu akatume kigambo kya luzungu ekitegeeze nyingo kantereko mukuru kawo ekitegeeze nyingo imbadde nchimanyi naye nchera bidde so muongere okubanga muwagira ka Ropa Free. Ropa Free is a mosquito repellent so okubanga kutasa ku nsiri omwana wo musige ka Ropa Free ka repelling nsiri zitaba nzibiranga tezimuluma. Frank now make kichoncho. Frank ayigo bagwo wagira simanyi oba lwaki obuza Frank Rajab Japan Rajab oli Japan wabula abakadde mutemu ntebe namwe Nora Chapman bwagambye timu nyongere eni kwa waiting for the updates tulinda na Kaseke Central jetudako kusoma so gamba abantu tuje live from Moscow Russia. How is Najuma? Najuma is somewhere here. I'll update you about Najuma, people of Moscow. Najuma is somewhere, I don't know where she is, and I'm streaming from a stationed somewhere. But I want to tell you, I won't sit Japu Vako. Yes, in Alaba data. 0755938748. From Nakaseke North, live from German, Muganga Arthur. Live in Moscow, Russia is Oyo Davis. David Sekito from Canada, but why this late for election? David Sekito Chabuza. Mbalaga wali tuliku Honorable Haji Naduli Sako.
bakandidati bebo za mubalaba tubaliko live mubalabe mubalabe nga bwensoma bakandidati bebo mubalabe nga bwensoma mwe mumanyi mubalabe. Thanks for serving us. Sebo tuongele akanamba ka kalango akalango yicha ku 0702 chinana mwe mwatanu mwenda tanu mwenda gwa yagalo kulangira kumukutu wa TMO na TMO online television tuongele kubeba zako mwe balinyo kubanga mtu wagira mtabani wa mwole na matovu mirundi yabatumide okubera nga mwe bali kulaba. Thanks for serving us. Sebo tuongele akanamba mwe balinyonka kuwa 0702 chinana mwe mwiru wachi nkasoma nyangu iliza 0702 chinana mwe mwatanu mwenda tanu mwenda. We were two areas of civil life from Dubai, Jakana Naduli, Nampera Anet Gugwagida, TMO Gwa Singa, we were Kumpa Gida, Fair out of the country. Where shall we cast our votes? I think Uganda has not got that capacity of allowing Ugandans. Oh, thank you so much. Thank you so much, Mkutadias. Mkutadias, Sebo, we were that I had to say. Kutadi ya sipale njina kwengamba mkama wange webale nyo kadata ankalavye live from Jaka, live TMO Gwasinga. So out of the country, where shall we cast our vote? Vice George Gwabuza live from Dubai. Abali bwe gwanga mwagala kulonda mwena in primaries sichimanyi. Naduli is my man, all the best life from Oman. Have you received your MBs mkwano? Mushabe. Mushabe njakivira kubu. Mushabe, ha, nambe beba nangi. Besi manchi katigeza. Webali nyunja kuchekinga kukanjiri ya nchaba weleza. Asengendo Moses here in Chasa. Chasa waferie Chasa kubutaka buwa bechi nyomo. What? Nalisi manjiti kutaka wafabe chujumbo waliyo. Waliyo. Muli serious waliyo network ya 4G. Kala hivu kanungkali ku 4G. Live from Dubai, Jeffson Jazz. Josephine Naduli is my man. Mushabe, thank you so much. Here in Chiasa is Sengendo Moses. Nuwama nya God for live from Rwanda. People of Rwanda, you have mungizenyo. Mungizenyo. Security FNA instructions. Wanukanda vechiche gamba. Security FNA instructions. Salongo, thank you for the live coverage. I wish they defeat Saida Bumba, though I don't belong to Nakaseke Central. Live from Chisasi. Live from London, UK. Live from Doha, Qatar. Born from Boa Luwero District. Michael Dennis Yagamba. For you, TMO, hand claps from Sophia Gabriel. Thank you so much. Bwanika Dickens, watching from Japan. Bwanika Dickens, Japan. Mulimuchabangambe, wamu wabirayo earthquake every kasera. Mwena liso memakire wangamba. Tremors, zibera mu Japan. Simanyio, jakumbu ulirako 0702815959. Nimekuda mkulabanga. Simanyio vya Japan. Yusuf Kawoya, waka ita Ropa 3 aromatherapy. Ropa 3 aromatherapy kagolole nyingo kati ngabo tuli mugururu wanobodda ye wakano siga ko ka Ropa 3 aromatherapy mwina bali ku live eno mbagamba katumye ku Jumia oba kienda ku mikutu ya Ropa 3 jonna iFix watches bali butelevu wali ku kizimbe ekyo li opposite parking kadde nanga bali iFix watch gena program za fe okebreke namba za za masimu be ba sponsors iFix watches batunda masawa gega nonge no jola ba minake sawa eyebe enyo simanyo bana dayo nayo mvudde mukaluru na ye bagiita Swiss Mavado abasajja we bagitusa ne bagimpa era nyongera okuba kubiriza mugendeyo kuduka ali wali kupake nkati msoro kubanga muba weleza tuina salongo si salongo senga kasumba subscribe to kasumba kima tuina Ruko Foodies Kitchen Nguru Thaddeus mongero kumuwagira sakono kuwagira abana Ruth ne Abraham mongero genda yokulaba videos ezenja ulu edabo zidirikiria era nyongero kubanga ndigira kubanga tali center nozamula bechigenda maso ogulurugu ongero kubanga buba libwa Ismail Kajoba from Dubai. Thank you Ismail Kajoba. Uganda Uganda, nenda ba kabonero, nenda ba guni, nenda ba pepa sipule, sima nche vitegeza, biota dewo, Patrick Sekamanya, biota dewo sivimanyi, Nakaseke is sparsely populated. Why take long to declare results from Dubai, Kalemba, somewhere? I don't know whether you did the census of Nakaseke. I'm not aware whether it is sparsely populated. I'm told heavy deployment at Chiwokotali Center. Of course, I had a video there. I will show you the video tomorrow. People who think there was heavy deployment
I had a camera cover that place. So tomorrow we shall bring you what happened at several polling stations here, where there was a tight race between Honorable Dr. Saida Bomba, Jakana Sulaimani Naduli, Mutabani Wolu Tabalo, and Mukuru Kasolo. Muwata Vendera Yokubanga Bachi Kide Chunita Nakaseke Central constituency Yakubanga Itonde Wao. Sechito David live from Canada. Why this late for the election? Live from Japan. Dickens, Banange Tulinzebe Nakaseke North, Nabio Vidya. How is Nyongole live from Germany? How is Nyongole live from Germany? Muganga Arthur. Of it's official Jakana Naduli. It's official Jakana Naduli as lost reliable source. What is your reliable source? We are live here. Kakati reliable source here to take you. Kubaga. Fetuli live we babi valida. When you nini. Kakati reliable source here you are. Ababibala. Deva novenkula gawan. Katidira ibosso si sijitegedde. Posing a radio katwe yebibala. Kuba fetuli live. Anayenga what you bogambi. I watch if you have a reliable source nenze ndi ku center. Ajati bwawangula nsigala mu kintu. Yakana bwayingira wera nsigala ku TMO ali mawanda. Data twandi kuwadde naye. Buzibye bambi. Mumugula ku mobile money. Live in Sandton City, South Africa. I'm very happy to watch you. Please, Saida, go back to the hospital for work. Najuma, where are you? Najuma is somewhere here. Najuma, I know how to danger Mubalaga. Njelwa kuba ndiwa nukutede vumbawereza live, vumbawereza live. Salongu kanka kapeta wa TMO, wendi muna Kaseke Central Tally Center, atenga mbawereza utede vu, wa candidate, abamu ndo za vivu mbaraba. Kali, sebo na musiza kuhaji ni ajati, ali mawanda, mbala musiza bajia kuwa bakubulida. Where is Honorable Enoka Nyongole? Naduligenda weba ki. Give me your MTN mobile money number. My MTN mobile money number is 0782057604 0782057804 0782 0782. David is such a good number. 0782057604. It is in the names of Kankaka Emmanuel Peter. Yenze Kankaka Salungaba Weleza. Ndavira Tamale Junior, Eddie Kaya. Tamale Junior coming soon this weekend. Tamale, Joseph Tamale Junior coming this weekend. Kweyanzi Zanyo. Ajiteweba Kakuma Kaluru. Is M7 winning? Aine Jamal Obuza. Is M7 winning? Mba candidate Trina Myoweri Kaguta M7 retired general. I can't stop laughing. Ha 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 ha. Mwamanya Godfrey. Aine Jamal, Naduli akadi alikaba to baitewo sebo. Banange, South Chirichitia kuuma ne MP, Habat Semuto. Ebi, bina bili wano. Give me your MTN mobile number. Akuma Kaluyeros, watching from America, Margaret Gombia. How is Haji Naduli now? He's, as you see him now, Haji Naduli wali. Beishi Muganga haza mka German, Jeff Jazz. Webali kuweleza tulikiria wana Dubai. Nyongere from Germany. Naduli, please let your son come and look for his votes. Let the son come. Haji Njamobu Lida. Where is Jakana? Lydia, are you live? Simai Lydia Gobuza. 0785057604. No, 0782. I mean 0782057604 is the number. For advert, if you need to advertise on this channel, please check the number 0702815959. Mwebali nyo kutuwa gira. Tuina advertiser wafu Avenger. Tuina mkuru iFix Watches. iFix Watches wali eri webali kubanga. Mutu wagide mgenewa mugula masawa gebe. Masawa malunji waterproof. Smart watches mgenewa mgenewa mugagula. Tuina banafa wa Rukof Foodies Kitchen mkutu kwa YouTube. Mwana mlezi Abraham Nelwith. Rukof Foodies Kitchen mkutuwa kwa YouTube. Tuina Senga Kasuma. Senga Kasuma ate ye. Banafa wakulubi. You are the best, Margaret Gombia. Tata Jakana Eva say, Mumuzuku say, Jumba Fazi Sarongo Kanga Kondavidanga Dala, Ali Mawanda Jakula Vida Dala Sebo, Perezakoneka SMS ka WhatsApp, Berenga Kula. I'm back now, still watching. Brenda. I know.
Aine Jamal, how is Jinja East performing? I will give you the updates tomorrow on TMO. Saida Vawa, Batuba Fuge, Jakana Nadulia Wangule, live watching from Cape Town, Glengarry in Fells Bay. Glengarry in Fells Bay, live from Cape Town. Salongo Jevaleko, Alice S. Emmy. Emmy, now a Jevaleko Sebu. Nakaseke Tandis Okumpo, Meda Jumba Fazil. James from Kampala, Saida should go. Tulinda Mugole, Nyongole, Mugole Gobalinda. Central Nakaseke results, please. I want two people for Nakaseke, Honorable Rutamaguza, Honorable Jakana, Team Nyongere Pakalasta at Kunda. Yoisi Namudugwa Gambe, Vidavia Waguru, Ajina Dulu wake up of Raja Buba. Nakaseke is not like Kampala. Delay defeats Equity. Delay defeats Equity. Kale simanyi oluzungu olwo lunsuseeko. Kale mwongere okumpereza waje musinzira okubanga mulaba ebintu bino ntegeere. Waiting for our man Nyongole Haji nga olinga ako TMO mwe musinga live nkyankwanze mirundi mungambire mwagala nnyo. Tamale mirundi naye abagala nnyo. We are waiting for Nyongole teba bubira mukubo salongo olabye NRM bwe bali abangi mbalabye munange. That guy should retire. Look how he's dozing. Mbugenda webake. Naja tiyeva. Mr. Kanga, give me your MTN mobile number. 0782-05-7604. Jakana tainza utawangula kuja kujeria napu. Hey, napu. Napu mwawade Jakana akalu. Napu mwawade Jakana akalu. Aha. Aimaha nwamanya Godfrey. Chiza Frank, Asimancho take ne haja at ye or seven now. But let the man go and sleep. Sarongo Enare Mungaba Anji Nzainatuliako alive in UK. I want to sleep in Johannesburg. Jacobo Bulaba, Jacob Jumida, Kubawagizibasen, Chiza Frank, Asanova, Premier League never Jikuata wins of Tajuangu. Abasano Premier League never Jikuata. Hi guys, nice work, great. That woman who is in the left hand, Nadu's side. Hi, nice work, great. That woman who is left hand, Nadu's side. Is the, this one is Zahara of NBS. Zahara of NBS. Check your spelling. It's guarding, not guarding. Unansonyi wa mnandi. Live went to Nagita Deco. Nupu every you ye. Imagine Nadia 97 years is still suffering for politics. Are you aware? Aji Naduli ya miridami otlo. Yeva kuhereza. Kosia tumwine. Yeva kuhereza. Live Dubai. Now may leave. So let me wait. Two food the urge is actually Maniu. We have a new signing, Van de Beek. Maniu na mumagwa Muringa Basen. Never kakuatamu a couple of years to meet wangu. Live in Amsterdam. Agola bao, ye mkulu kasolo, ne mkulu kasolo yabadde mu kalulu kano, NRM primaries, ya mkulu kasolo interview ye twajifunye dda, gola bao ali ye mchala na mayanja, aze okubanga atunulira akalulu kano interview ye ebadde ko kuno, gola bao ano ye ajati honorable doctor Saida Bumba, gola bao ano ye Aji Naduli akuma akalulu kama tabani wolu tabalu. You are way, yeah, Johannesburg, and you get Enoka, the bride, our man. Check your spelling, Kali. Banangi, Abasaji Mbuto, Nganene, Baumuli, Sengendo Moses, Lero Teri Kweba, Kali Mwanda, Gabo Mutwe Gwadi, Simani Gwadiani, thanks update, as live, thanks update. From Kamuli, Kadaga, Oye. Nenu tulinakasi, katika Daga, Jiramuwa. Kasubo, Anunciate, Kadaga, Oye, Kalisimu. Mirundo official webali kuja, tuandibitege deputy ya fi, Jumba Faziru, Wati Wagamba. Oli kutie online television, Buterevu, Yenze Salongo Kanka, Kapita, Ukubanga, Mbaweleza, Buterevu, Ebili, Mbururu. Tuli live wano obululu bubalibwa na Kaseke Central kajja Butelevu Tale Center
etuwa side yeno yewali atenga tulina ne heavy deployment chemula bawano abasajja abakambwe nabowe bali okubanga bakuma ba VIP ba VIP bafuba okulanga abakuma side wali tulina Uganda police side yali tulina Uganda police is well represented atenga wano tulina heavy deployment ya maje sako ne wa mangeri mbere ngambazayo mutali center ngambazayo mutali center Mbazayo Mutale Center. Nyongera kubajukiza TMO Online Television. Very soon we are launching an online newspaper. I'm very glad to announce that we are launching soon an online newspaper. The columnists, all the writers, all the walisaba wanisaba gendo kubamu lupapula. Ye mutabani wa mole nama tofu Mirundi, Joseph Tramale Mirundi Senior, is going to write articles in TMO Online Newspaper. Omukutu we guli twagutandiseko kutelevu budde bwebukyatubuze TMO online newspaper another writer is going to be Honorable Haji Naduli Jakana Sulaimani Naduli for culture and Buganda tugenda kubera ko nabakungu abenjawulo Salongo Kanga Kapita banafunanga ngenda kubanga mpandika mukuru Mbazira Ibrahim agenda kubanga Mbazira Ibrahim na ye atubulira sports za mkuru Mayamba la butelevu ku section ya sports tuinako online shopping sako nevi ntwebidala coming soon online is TM online newspaper kare no deputy Radiswali mwami ondoza ya kulira ebyo kulonda wanu ndabanga mugundi vunyo ya kulira ebyo kulonda Labanga mugundi vunyo mukuru agusimu buyitingana mukuru kasoro alaba akalulu tulinda kalulu Kamberenga ntwala ko mu bawagizi abawagizi eri bolaba esawa ziri 5 dakika na 8 abawagizi ba akalulukano we bali buterere bolengere eri ku kapande kaseke FM Seke FM 17.8 wetuli munakaseke bola babo bonabonna bawagizi side eno tulina deployment eyamaje okusobola okukuuma akalulu kano simanyi gano bwegabeera amaje angali bwe gati kiza furanga tumira ku bakazi abatayina kachika no kogambi ne side eri tulina heavy deployment atera nga tulina n'abawagizi bakyaliwo atenga ne side wano tuinawo abaliwo amaje wegali tuinawo ekimotoka kya tia gas n'ekimotoka kya tia gas lwakubate mukiraba naye wekiri awo mukuru tadi ya sasa no asena batuleke that is from the UK batuleka basino So good Maliza Kalulu. SM live from England. Hajina do wake up with Jabuba. Jakana waiting. Jakana waiting. Tandeka, Weberemu. Totumba team Nyongole from Saudi Riyadh. Kanso kenge ndeke rimba wagizimpulire bibagamba. Yeah, they were not good.
Mulange woyogereranga ebikonde bitandise okudda security eri kam kumbera nenga abavubuka bolaba obatandise okubanga bekuba ebikonde security eri alert ku buli mbeera yonna egenda mu maaso ekikonde kiddinganye awo tubaddemu n'ekikonde live from First Bay Cape Town kuva omwana w'omukazi abayaye bannadduli batandise nyongole baliwa Haji can be the Prime Minister of Uganda later wakabaka think about this man security weli okubanga etereeza buli mbeera ebeeguddewo nga tukyalindirira okubalibwa kwa kalulu security eri heavy deployed wano COVID yaddawa akalulu katabuse naye nga abakakuuma n'okukalindirira weebali situmanyi kikigenda kubanga kiva mu kalulu kano of course embeera eno yonna weeri olw'okubanga akalulu naye nga abakandidates weebali okubeera nti nno balindirira akalulu kaabwe wetwogera nga emboko kati enyoka sigendayo emboko enyoka emboko enyoka kyolengera eri emboko enyoka polisi ekoleezeza ekimotoka kyayo butereevu wano abavubuka batandise okukyankalanya obululu amasasi gatandise okunyooka wano wennyini amasasi gemuwulira gatandise okunyooka amasasi gatandise okunyooka kitundu amasasi gatandise okubanga gakubwa wabaddewo emirembe naye kati amasasi ne poliisi etandise okubanga ediployingawo kyemulengera awo kyolengera bye bimotoka bya poliisi bitandise okuyitawo
motoka bya police bitandise okuyitawo amasasi gatandise okunyooka mu kalulu wano lwakuba temulengerayo bulungi Kali tukomyeo bameka Okay, to come over today, to come over today, to come over, come over today, to come over today. Our Voka Debatan, Sukuba, Mainja, Security, Nature is in Beda, but the Batan is Sukuba, Mainja, Chitulengera, Wali, Viva Magia, but it is in Beda, Bemulabao, Simani, Uva. No, I resemble the late old one. Go to the Zapo for one. Wagazapo no for the Sabarons around the game, Roga. Wagazapo for one. But I got a person for my name for the best. Okay, tuli butereevu. Tubaweereza tusinzira wano mu Nakase Central. Amasasi ganyokera ddala. Amasasi gongedde okunyooka. Abasasi kugumbula abavubuka abakozi b'effujjo abazze ku kalulu wano situmanya abavubuka bano bavuddewa babaddewo obwedda nga baleekaana naye gwe ky'owulira ge masasi agongedde okuba nga gakubwa okusobola okugumbulula gakubwa mu bbanga okugumbulula abali wano ababadde bajja Bagira, nkyetegereza mbeera kulaba gavaawa ne tulengera emmotoka za poliisi enkubi za tiyagaasi nga ziyitawo nyongera okubanga mugiraba eya Uganda Police eri mu kugumbulula abantu bwe twogerera essaawa ziri 5:58 tuyingire essaawa 6 abavubuka batandise okubanga bakola effujjo wano ku Nakaseke Central. Yongera okubanga otubuulira osinziira ganyoke tuve wano naume kicyoncho nayo oyo eyo teri COVID kanoko tebagenda kukabba simanyi nange kati singa nuku singa baabagobye dda bwotyo bw'ogamba mu comments yongera okubanga mbategeeza nti ekintu nuzeeyo kwe kubanga amasasi gatandise okunyooka delayed fit equity Kalemba Samuel, I have got your mobile money number, thanks. Okay, thank you so much. Namba ojifunye. Kamera not clear. Munange tetuina matala. Tukolera wano live. Kakati. Kichoncho shana omuheju. Kuna kumanya salo kunjagaza scientific election salo go kunjagaza scientific election ye mumwe bale bambi omulimo ogwettendo naye bambi mwekuume engeza kunange kwekuuma mu mbeere kuba nti nno mukyaliko mutuweereza siri wanapu naye onaebutamaguzi welcome back kichoncho yayogedde bwatyo Mugoa Godfrey live from Dubai.
live from Dubai ba candidate bebo mwe bale kubanga mtu wagide nenga amasasi ganyo kugadyo siganyo so wano oluvanyuma lwabavubuka okwagala okutandika okukyankalanya obululu Sheira from Dubai Uganda Zabu 7 kuntiko 7 kuntiko but for NAP it would have been very bad tear gas everywhere but look for NRM everything is calm Salo kuna katuka chechi liwo chivirige Ibrahim tulina kaseke mukubala obululu bwa NRM primaries akalulu kano akalimu akalimu omutabani w'olutabaalo Jakana Sulaimani Naduli eranga Jakana ali represented by honorable Haji Naduli omchalo ligwo laba ye honorable Dr. Saida Bomba na ye mwali akalulu kano mwalimu kalulu kano neenga polisi eyongedde okubanga eyiwawo amaanyi okulaba nga abavubuka badde ewaabwe okuba nti batandise okubanga bakyankalanya omukyala oli gwolaba honorable Namayanja omukyala honorable Namayanja waali gwolaba oyo okubanga atunuulira obululu buno engeri gye bukwatibwamu amasasi n'ensamba gire wano ezimu zinyose ng'abavubuka batandise okubanga bateekawo effujjo kale amasasi n'ensamba gire binyose mu mbeera yonna mukyala Namayanja tumulaba balina bye bawayamu wano pulesha njiwulira nze Mayembe Jakana ewange Johannesburg kwetuli mange Uganda Sizide kumukutu oguyitibwa mange Uganda igwe Mayembe Jakana ewange Johannesburg Naduli ewange Kibirige Ibrahim Alhaji Naduli TM I would like to see Najuma Najuma I don't know whether Najuma has gone she was complaining she's seated somewhere here honorable Najuma era ngenda kubanga mmuba wa Burundi mwikume COVID-19 na manager is inclusive and mulogo simanyi ebyo gwa bimanyi zisibimanyi ebyo byebiruma abayaye kigongo Charles obirumiza abayaye mpulira obirumi abayaye live from Sweden Jakana lwaki taliiwo yakyali na kumanyi agatunula paka kumacha nakaseke kutiko live from Canada ask for Chirumira Koyada and interview him please Chirumira Koyada yani mpereza ka message 0702815959 Chirumira Koyada simumanyi mpereza ka message omumbulire mpereza ka message omumbulire Alhaji Naduli yayongedde okulumya abanaapo Kiza Franka mpagira gwe owa kamera Samuel Tubwange Miles wendi wendi mbaweereza nsinziira na kaseke sebayi tunajuma how Arsenal yakukola kisaalongo live from UK mnange zaali ntalo za Arsenal ne Maniyo ng'atenze ndi wa Maniyo mwatuleetera obwana obutonde butusala nemba kyawa kyenva saagalira ddala kwasa ate nayo nejja nebeera nga tewangula bikopo kale kabadde kakobasho break okuva mu bululu okuva Nakaseke Central honorable Dr. Saida Bumba saako waali tulina honorable Major Haji Abdul Naduli ku lwakalulu ka Sulaiman Jakana Naduli lubeera obukulembeze baagala bufuula bwansikirano musome akalulu muzeeyi Naduli politics has become a job team ateta Kiza Franka team ateta yani simumanyi COVID yaba NRM tabakwata lwaki tojja kamera kumuzeeyi oyo Chirumira Koyada we mujimwa wakyato ye Chirumira Koyada naye mumanyi kale nja kumunoonyaako abekiwoko tubaagala nnyo live from Sweden njagala omukazi wa kuwasa ng'alina akabina Kiza tuli mu byabululu ate omukazi w'okuwasa Kiza tuli mu byabululu gamba abannuupu be bayamba Haji Naduli live from Canada Chirumira Koyada is near you there Saalongo interview him you'll get secrets Chirumira Koyada ngenda muno kamunonye Chirumira Koyada updates na Kaseke North Saida Bumba mwegendereza simu wangu Kibirige Ibrahim
Kiza Franka. Chukoko Citizens High School and Chukoko Citizens Primary School wona weri gulirawo amasomero. Registration will be in progress. Abdul Kadir Jemba. Yogera ku Chukoko Citizens. Abdul Kadir Jemba yogera ko nange ku 07028595. Nkuwa kalanga kasinga comment yenu. Tata wevali for your time. I'm here standing and waiting. Mama Shamim wevali kula. Mama Shamim nguva durudo kulavika. Tochabera ku live za TMO. Oyo agende kubukedde. Na ume kichonjo ugamba ani agende kubukedde. Simumanyi. Hi Frank, kati mzee M7 yeva se simanyi nange siri ku State House ndi Nakaseke. Here is already 1 AM but I'm still on. Let us let you give me the same service in 2021. Mugowa Geoffrey, for us we are here waiting for one who will go through. Kasheji, how are you? Mnywani wa Kadidi. Olaba yabbe mirongo katolo wa kaluru Kibirige Ibrahim ze simanyi ugamba. Muteke kerinya. Ugandans, they don't sleep. Bambi, Mission 2021, Rega Rufusa. Shabani Semambo, Elizabeth Mukanu, Naume Kichoncho, Mwebali, Waranda Michael Webali, Adrian Serwanga Webali, Results is Anchia, Esebo Zarero, Mohamed Franka, Nakaseke North, Twawonye Saida Yadde, Omulamu Taoneka. Sechitoleko Wilson, Oweo Kade Rumanye Nsonda, Nadulumuleke, Arumia Bayaye. Soma esimu yo encha soma shiri watenga chibi soma esimu yo encha nkwereze data. It is right now, it is night now, London. Margaret Nari Gongo esimu yangi mame eri 07028595 mwibali kumpa ka data. Franka agende kubanonya kubukedde. Na ume Franko mvudemu. Ndi kutari center ya Nakaseke Central. Tuli ndiri obuvude. Amaso kutie mo. Sarongo tulina fena. Amaso kutie mo. Webali nyo. Live from Canada. Sarongo funa chirumira. Koyada. Chirumira koyada. Olia ina tango. Oyo. So, abantu bakuli bubi wano bagala koya da live bali mu America. Bagala funa chirumira. Bali wano bandi bubi. Chirumira koya da mumulaba wuli ali mu bululu. Mundeke. Achali ko mirimo mumulabi yagala chirumira sobola mu interviewinga. Kamalo kulaba. Wadamu huza Salongo. David Sechito, Chirumira Koyado Mlenge de uli wali alikumirimo ja NRM. Ja kubanga umufuno ululala. Koyada kuhuzi zako. Mkulu Sechito. Kuvai Canada. Waiting nyongore. Waiting for nyongore. Ndavira abechi woko. You are a strong man. Nga silaba. Waliba fumbi ba mere. Uhuru teyale sepirao. Musa Bimi oyagala pira wa Uhuru tuli mu Nakaseke. Uhuru takoma mu Kampala. Musa Uhuru takoma Kampala. Yvonne Bey, I'm here. Lydia Tracy. Yvonne Bey sikati simanyi beche chitegeza. Beba ngamba kagambo ka Lufaransa katigeza beautiful. Niye simanyo ba Yvonne beautiful. Oba Lydia Tracy ya gamba. Ala ni mayanja sebunya mpitu bina Nakaseke Central. Ala ni mayanja wivoli. Nkulaba nawe kuhuli. Already tuli mulala ngamba olunaku. Ruth na bunji. Oba tuli mulala simanyi. Sawa mkaga nda chika kumi. Njia kusula uo mpaka lugana akabala. Omulembe kwa wabafuka Sauda alikiri Jakana alika inyanja yeyo ze fetuva lengerere eno South Africa mange Uganda oli South mange Uganda we bali kulaba netobera ku live za tamale mirundi simanyi bachi tomwagala ozibere ko enchatu inayo a very live analysis from Joseph Tamale Mirundi senior olwayo tuino ku bantu jibadde ko sawa 5 da chika 15 na yenga nabadde eno nakaseke mbadde nyinabye ngobera kati akaluke nale mukakubwa munzikiza tewali natala. Obala iti yali yereta corona. Ni yinu la iti.
tobalaba zisina light neba no balaba musa nayonsa onsobedde musa musa bota de kosani gagos chirumira David Lydia is back. I don't know which kind of Lydia you're talking about. Kankaka, Boga Malokulangida Abawangu, Ugenda Kusura Nakaseke, Obu Dei Kampala. Sebo Yagalakunte Gamukubo. Ah, Medisebu, Sebo Obuza Jensi, Yagalakunte Namasasi Gatari Kido, Uganda, nga is that? Esasi Tari Kido, Duli, Arifuga, and we book every Fujo, Gababi Fumula. Heavy deployment by security. Abasasi pulira gavuga esasi bulirivuga ngandibabulira mugabale esasi bulirivuga live from Boston USA Andrew Senfuma mbo beautiful nzemba den saba muzeyi bamufunireyo ku jacket bambi nsaba opposition beba jacket kali ya covid nzeyi bali mruthi na bunjo aje bali mufunide jacket zili sawa mukaga gwe kyogamba kale kanzireyo je baba lilo obululu patiently waiting for Nakaseke North results ampule Keren Bujja Salomo ngambira koyada nti jumba akulaba mkuru koyada jumba akulaba Salomo ngambira koyada nti jumba akulaba jumba Faziru ya akulaba. I'm waiting for Mirunda's analysis anytime from now. Wetuli mpaka Daniel Timugaya. Yeah, of course. Tuna analysis jesa baterako, ngenda jikero jibaterako. But where did the corona go in Nakaseke? Any updates from Nakaseke North? Thanks for the work. Bona sibe bakadomu kuba agenda funa place anga kawedde. Where is Ronnie? Ronnie chi? Na umubuza Ronnie chi? Simumanyi Ronnie go gamba na yendo zani. Nyongole oye. Kwesiga Godfrey go agamba akalulu. Kaba says in bad deskalaba angako. Kalu kaba says. Sebo tuiseba says. Kie motel kosia to go and sleep. Kosia yani. Kosia mumbu lide. Womulabye ngende gamba haji. Taluba kula Star Wars. Njaba weleza. Mumulabide ko. Timu nyongole Uganda zabu. Gavuge tugende. Kwesiga timu luza. Nakaseke North update. Zizija. OMG jakana bamu wangu devambi ze simanyi sebo kanga kanze ku YouTube ndaba ko TM oyoka mange Uganda TM ojo labako ha simanyi singanyi na yawadi za abalaba chano yange nali badde salongo bulijjo ndaba mawuluga TM nga mukuba ba mafia na era ivwa TM matabu tatola ba masasi sigala woli masasi je gali mpulira mawulire Salongo, keep your camera on side of boom. Atomuganya kwechu sainzo kakwatam. Hajat Honorable Haji, Major Naduli Wali, Kumabaliga, Honorable Doctor Saida Bumba, Nae Wali, Sokatomumbu Zomulavi. Free Vasaja Mibule. Free Vasaja Mibule. How are you, Kwesiga? Should someone get Haji jacket? He's the only one, and it's late. Nakaseke North updates of Twala Speed. Now umegwa agamba. Speed yeyo Nakaseke kasukari keko. Speed yensi kwe tambulia nange kwe nchari. Live from Canada, Chirumira Koya, Dasechito Walai, Bili Asatu Mugumu. Chiza Kubye Kafu, TM Ogwa Singa. Basebo Nebanyabo. Tupande tubasaba. Tukomye omukubala. Tugenda kusoma results eza Central Constituency Area MP. Basebo ne banyabo tugenda kutandika. Kuba somera kuba saba mu bizebulungi
Tandika ne kikamulo sabu kaunte nga tusoka omuluka gwe Kapeke. Kapeke, Honorable Saida Bumba, afunyemu obululu, kikumi kinana musambu. Omwami Jakana, nafuna obululu bisatu kumi. Omwami Kasolo Paulo, nafuna obululu kumi. Netugenda kuparishi, eje Kibose parish. Honorable Saida afunye obululu bisatu nkaga muna mbuna. Omwami Jakana nafuna obululu bibiri mukaga. Omwami Kasolo nafuna obululu bibiri abiri mukaga. Netugenda ku parish yeye Kamuli. Honorable Saida afunye obululu 123. Omkulu Jakana nafuna obululu 13. Omwami Kasolo nafuna obululu 773. Netugenda kumuluka gwe wakayamba. Honorable Saida afunye obululu 153. Omwami Jakana nafuna obululu 58. Omwami Kasolo nafuna obululu 7. Netugenda kuparishi Yerutete. Honorable Saida nafuna obululu 393. Omwami Jakana nafuna obululu 112. Omwami Kasolo nafuna obululu 218. Netugenda kuparishi ye Magoma. Honorable Saida nafuna obululu 557. Omwami Jakana nafuna obululu 12. Omwami Kasolo nafuna obululu 158. Toto eza Honorable Saida mu parish ezo zetusomye afunye obululu 1077. Omwami Jakana nafuna obululu 711. Omwami Kasolo nafuna obululu 1234. Eyo ye gombolwa ye kikamulo. Tugenze kugombolola ye Butalangwa Town Council. Butalangwa parishes tusoka ne Butalangwa parish. Jakana afunye obululu 56. Kasolo mulukogo tafunye yafunye 00. Saida Bumba afunye obululu 269. Netugenda ku Bukoba wadi. Jakana afunyemu obululu muluka gona 97. Mwami Kasolo afunye obululu 23. Honorable Saida Bumba afunye obululu 224. Netugenda kumuluka ngo wetagiro wadi. Jakana afunye obululu 12. Mwami Kasolo nafuna obululu 16. Honorable Saida nafuna obululu 8. Chanya wadi. Omwami Jakana afunye obululu 10. Omwami Kasolo nafuna obululu 3. Honorable Saida nafuna obululu 3. Toto. Mwami Jakana afunye obululu 395 mu gombolwa yona eye Butalangwa. Omwami Kasolo nafuna obululu 42. Honorable Saida Bumba nafuna obululu 875. Ebwe bati bwe bakoze Butalangwa Town Council.
tugenze kugombolola ye wa Kyato sub county parish esoka tuina Nakonge honorable Saida afunye obululu 178 Sulaimani Jakana Naduli nafuna obululu 19 Kasoro Sajabi nafuna obululu 4 Netugenda kumuluka gwe kisoga. Honorable Saida Bumba afunye obululu 878. Sulaimani Jakana Naduli nafuna obululu 217. Omwami Kasolo Sajabi nafuna obululu 135. Mijumwa Parish. Honorable Saida Bumba afunye obululu 283. Jakana Naduli nafuna obululu 254. Omwami Kasolo nafuna obululu 6. Netugenda Kirinda Parish. Honorable Saida Bumba afunye obululu 1284. Jakana Naduli nafuna obululu 206. Omwami Kasolo afunye obululu 22. Karagala Parish. Honorable Saida afunye obululu 386. Omwami Sulaiman Jakana nafuna obululu 76. Omwami Kasolo nafuna obululu 3. Toto Mwachatu sub county honorable Saida Bumba afunye obululu 2296. Omwami Sulaimani Jakana Naduli afunye obululu 826. Omwami Kasolo afunye obululu 224. Bwe bati bwe bakoze mu Wachato sub county. Tugenze ku Kito sub county parish esoka bagiyita Kivumu honorable Saida afunye obululu 1083. Jakana nafuna obululu 1305. Omwami Kasolo nafuna obululu 85. Netugenda ku Kito parish honorable Saida afunye obululu 711. Omwami Jakana afunye obululu 1072. Omwami Kasolo afunye obululu 503. Netugenda kumuluka gwe bayita Kasiso honorable Saida afunye obululu 254. Omwami Jakana nafuna obululu 77. Omwami Kasolo nafuna obululu 14. Netugenda Ogamba Kimu honorable Saida afunye obululu 76. Jakana afunye obululu 1081. Mwami Kasolo afunye obululu 4. Toto za Kito sub county honorable Saida afunye 1284. Omwami Jakana nafuna obululu 525. Omwami Kasolo nafuna obululu 246. Tugenda tukiwoko town council honorable Saida tukiwoko ward afunye obululu 4. Kasolo afunye obululu 14. Mwami Jakana afunye obululu 188. Netugenda tukiwoko east ward honorable Saida afunye obululu 1064. Mwami Kasolo nafuna obululu 7. Omwami Jakana nafuna obululu 212. Kiwoko south ward honorable Saida afunye obululu 5. Kasolo afunye obululu 6.
Jakana akunye bululu nkaga mukaga etugenda kutiwoko west wal honorable side akunye bululu bibiri mukaga kasoro akunye bululu busatu Jakana akunye bululu chikumi anamusambu toto honorable side mukiwoko town council akunye bululu bunana mwabiri mukaga kasoro nafuna chikumi mwabiri Jakana nafuna bitano msambu mbusatu. Era tugenda kudamu tubasomere toto ya magombolola ge tugenda kugata funne omuwanguzi. Tutandika ne kito sub county Honorable Saida afunye obululu enkumi bbiri mu kinaana mbuna. Jakana nafuna obululu bitaano abiri mu butaano. Kasoro nafuna bibiri ana mukaaga. Kiwoko Town Council. Honorable Saida afunye lunaana mu abiri mu mukaaga. Jakana nafuna bitaano nsanvu mu busatu. Kasoro nafuna kikumi mu abiri. Tugenda kwa Chato Sub County. Wachato Sub County honorable side afunye 12.9 mukaga mwenda. Jakana nafuna runana mwabiri mukaga. Kasoro nafuna bibiri abiri mbuna. Netugenda ku Kikamulo. Kikamulo? Is it Kikamulo? Sure. I did a mistake. Okay. We are going to the total. Honorable Saida Bumba, Chikamulo, afunye, lukumi muru sambu, sambu musambu. Jakana anafuna bululu, dusambu, lukumi nakamu. Kasoro nafuna bululu, lukumi muru bibiri, mwasa tumbuna. Butalangu, Town Council, Honorable Saida afunye obululu lunana nsanvu mbutano. Jakana nafuna obululu bisatu kyenda mbutano. Mwami Kasoro nafuna obululu ana mubiri. Toto za sub county zezo zensomye. Honorable Saida Bumba afunye obululu kanana kubitano mwasatu mukamu. Jakana nafuna obululu bisatu mwasatu. Enkumi satu mwasatu. Omwami Kasoro nafuna obululu kumi mu lunaana mukaaga mu mukaaga. Twala omukisa guno kusinziira ku muntu afunye obululu obungi okulangirira Honorable Saida Bumba nga kulaga peyala wa Nakaseke Central Constituency ngafunye 63.54%. Mwebale nyo, mwebale nyo. Ebirala bijja abakyala tugenda kusoma bya Nakaseke North bye tugenda okusoma kati. Adnan.
Tuli ku polling station kyaliyo Haji mumulengera bulungi Haji Alhaji Honorable Major Haji Naduli Sako Honorable Dr. Saida Bumba amaze okulangirirwa nga flag bearer wa Nakaseke eyomumakati yomasekati Nakaseke Central omukyala namayanja naye abaddewo za keko mukalabye bulungi baweereza butereevu nga nsinziira wano mu Nakaseke Central ndowooza tulingirira ababudde ababuuza akasaidi ya lutamaguzi ndowooza kemje tulindirira tulabe ekivudde ate saidi eyo Haji ndaba yingidde mutale senta wano Haji ndaba yingidde mutale senta wano ndi ku Honorable Major Haji Naduli simanyi ki kyababuulira Wawachara, wawemeni vini, wawachini lecha NRM. So, nore
Osuubira okuwangula ko tekuleeseewo enjawukana mu bakulembeze mu kibiina mu kitundu kye Nakaseke Central? Nkijje kubeera nti wabaddewo okwemulugunya eri ebiwayo eby'enjawulo nti tozannye ffe ya pule mu kubuwanguzi byanjawulo ki byolowooza ebikuwanguza akalulu kano? Osuubira ajati mu byokoze ebyo binakusobozesa okuwangula ab'ebibiina ebirala ng'oyiseemu ku mutendera guno gwa NRM? Tulina bannaffe abazannyi ebyobufuzi abapya abayitibwa ab'ebibiina ebirala nga ekigambo kya kanuke kasembayo se. Tulina bannaffe abali ku saidi ya People Power. Osuubira olina amaanyi agaba kuba akalulu abo? Tweyanziza nnyo ono kiki? Omuntu bw'atafuna coverage ya media kitali ate abaliwo abasindikiriza. Ye yazze naye era fesi tugenda kusula naye.
Mwebale njo kunyumirwa mpereza yaffe kuterevu wano ajati olumazo kuwangula akalulu naberanga avaawo wano kuna Kaseke Central wasinzidde okubanga ye flaga bearer w'ekitundu kino era atwaliddwa ewakaawe abawagizi baba candidates ab'enjawulo bakyaliwo okubaweereza Old is Gold Munumba Julius Nde Azifu is the security guard. Thanks for representing brother Akampuria Daniel Kuonka Bia Katolma and Saida Bumba Kala I can see my man Bia Katonda Ne Bia Katonda Oyagali Bia Bia Katonda Bayani Nange Simu Manyi Cholengere echo ye heavy security deployment erango bulwa bitundu bibiri bumaze okulangirirwa ndoza tugenda kubulwa abashala wamangeri tuinawo a combination of security forces tuinawo UPDF plus the Uganda police sako ne security yonna esobodde okubera ngebera mu kitundu tulabawo okuvaawo kwa security HK kimu ngesobodde okubanga eva mu kitundu oluvannyuma lwa kubanga minister avuddewo naye nga tulina already abakyali wano okubanga bakuuma bululu final match Alan Mayanja versus Saida Bomba final match Alan Mayanja one up versus Saida Bomba kyemwogerako nange sikimanyi naye ndowooza kirabika kitegeerekeka emmotoka eziyitawo oyo za mukulu omukulu emmotoka ze zigenze era zisobodde okubanga ziva mu kitundu mu mbeera yonna muzeyi yewafi emmotoka eyiseewo eyo poliisi nayo erabika nga ogwayo poliisi esooka guwedde tulengera n'ekimotoka kiri nga kirabika kankaka gamba jakana je independent ajja kuwangula kubanga ebigambo byayogera bizimba Ahmed Serunkuma tulabe emmotoka endala simanyi yaani eno epaakinga noza ya mukyala Namayanja mukyala Namayanja naye wuno naye ndowooza asimbudde tebalinze bwa umani MP kubanga bulangirirwa naye wuno asimbye mu kisinde ky'okubanga ava ku kifo kino kyennyini amawulire gakyaliwo well represented all of us are down here representing all of you twagala okubanga tubeebaza mwenna ababadde ku live eno webaza nnyo mwenna ababaddewo where is Haji Haji has gone home I need your WhatsApp number bro I'm your great supporter. Munumba Julius, my WhatsApp number is 0702-81-5959. 0702-81-5959. Your WhatsApp number yange. Tuongere okulaba abakungu ab'enjawulo nga abannamawulire bwe batulekawo wano batambula naye nga yo security kyagirina buterevu omukyala Namayanja alinnye iye waiting for Nakaseke North results so sorry jakana najuma where are you najuma where are you ndoza ajam kitundu ekiddako najuma ajam kitundu ekiddako namulabye ajam kitundu ekiddako wano wenyine mukyali ko banje okubanga mugoberere bigenda maso saa eno mukyali wo bubuju nyo kubanga abawereza eh tuli mu kipulu tujja kesa mu bululu tujja kereseza ddala mu kalulu olaba mu primary tukesa ate tunakola tutyanga kalika tuse wabule namba agisoma bulungi ngisomera ddala bulungi naume eri 0702
chinana mwemu, atanu mwenda, atanu mwenda, 0702-815959. Akanamba kiku. Nege jienkazo mie, wabule namba. Repeat once again, 0702-815959, tuongela imboze nuku WhatsApp. 0702-815959. Enambe tujikosisa okubanga tufuna business kutiye mu online television atira mungiro okubanga mtu wavula kugetu batu bakoledde live ebisere ebisinga byonna twagala okubebaza mwenna abasobodde okubeeranga mugoberera obulu live okuva na Kaseke Central omubadde Jakana Sulaimani Naduli ne Honorable Doctor Saida Bumba abaddewo okubanga abatudde mu kalulu kano. Honorable Dr. Saida Bumba yatutte ekya okukiikirira NRM mu kitundu kino era ng'amaze okuvaawo kye neetegereza kye kiri ky'olengera ku kkubo emmotoka eziba z'abakungu okubanga zirindiridde. Kirumira Koyado bwedda abantu bakunoonya kuva Canada. Abantu bakunoonyeza Koyada wuno wano. Abadde bamunoonya abakungu abali wano simanyi be bakaddi naye ndowooza ekiseera kyabwe ky'okwebaka tekiraba kutuuka. Koyada, buuza ku bantu bo abadde bakulaba oli live butereevu naye abadde bakubuuza abadde b'ebweru mu America ne Canada. Soko je mujje wano Koyada ze mujje ntiimu nnyongole nabo bakyabuuza naye Koyada yasooka. Webale kutuweleza nja kukubirako wanji sebo abantu bange mwena abasija nyo webale nili mujje mukola ndo tulimu kuyana na kalungu akakamyufu ani agende kwatira bendera ekibiina ekya NRM bato bange mwena abagye bweru abakola nadde nga mpulira eggombolola ya wachato ngali gisura era ebivuddeyo obuliawo mubiwulidde naye nga ekikulu nti akalulu kabadde ka ku mugongo babala mutwe ku mutwe omukuomu n'olwekyo obugezi bubeera butono nnyo omuntu avaawo ng'akkiriza kituufu bamuwadde akalulu bakamuddaa mpulira kati tutandise tukuze olaba tutandika okulondako ku mugongo tetukyekweka mu bokisi abantu baviirayo ddala nagamba nti njagala gundi n'olwekyo ye mwaleka eno yakyuka demokrasia nje owulira nyiikidde ewe mu mbeera yonna abantu ndabiwana commenti nga nagamba Koyada 2-3 mugumu 2-3 mugumu wabagamba gwe akwatira bendera ekibiina ate ky'obadde olondesa sikegedde ekifo ki kyagamba naye ekyo mbagisibira kukirowooza kubanga ebyobufuzi bino bitambulamu naye embeera gye ndimu awo okulamula Okay. Tweyanziza nnyo mukulu Koyada n'abawagiza ne bambuuza mukulu Koyada kasita mubatuusizzaako. Kale tukyali butereevu tulindirira akalulu mwenna abasaba bakandideeti bammwe. Bakandideeti bammwe abadde babasaba tukyataalinga tusobole okubawa ebibadde bibulako. Nze Aine enzara bannange I hope Museveni naye ka ku mugongo. Museveni mwagaliza ka ku mugongo. Rutukana omuhweju Koyada omulabe gwe badde ogamba. Omuhonjo yanywa ogu. Simanyi ky'otegeeza. Tracy naye gayi anywedde mukiza Franka and kwesiga weyayo. Hey, you look tired. The man is hungry. Kwesiza. Naume kichoncho webale nyo Lydia Tracy webale nyo Lydia Tracy era Brenda Wallenfell linya linsobedde nnyonyolano kye litegeeza nnyabo obayitira ku WhatsApp yango mbuulire naye gayi akoze atya naume webale nyo Yvonne King David Yvonne Mohamed Frank webale nyo Chiza Frank SM Lydia Tracy Rutukano Muweju Ali Muwanda webale nyo King David Sako Yvonne B webale nyo Abaho Frank webale kutuweleza papa Abaho yeguwe kasisi Nyongore please good night Uganda time to sleep live from UAE Dubai team you team naume team yenzeke nyini
na ume nze mumbere yo nkubira ako kasimu tuogere kati all these people I'm 70s voters eh nupu twesibenya abanupu besibenya onobwagamba kati all these people are from 7 nyongo lisalongo watulozo tulo. Thank you so much. Njatubaluga mune bakolala mukuze mwebaka. Yajja webali mukoya. Team omwebali kutuweleza mwa abasinga timu nyongere yakwata omuriro. Nyongore ikichonjo nawo nyongore ogenda kubanga omufuna. Kanso kemveko mu kamasho break atenderenga nkomawo babatuse okulangirira akalulu akalala. Obansigalewo. Gwanda batemuvako timu kadidi David Olutindo where are you now aji na dulu musanyifu live in Kampala atwine Anthony Habbat Kashega Nsima Whitson Abaho Frank King David Yvonne Benaume Sako Lydia Tracy mwebale kubanga muri live akampulira Daniel Habbat Kanyesige Sekitoleko Wilson ali muwanda kati abasigaddeko mumbulire mulaba muvaawa abasigaddeko mumbulire mulaba live wenu nga muvaawa mugiraba muvaawa. Salo, what time is the next upload? The next upload is tomorrow. We missed a show today. We missed a show of Mutabani wa Mole na Matovu Mirundi. So we are going to upload that show exactly. As immediate as I make it early morning in Kampala, I will be streaming live a show with the Joseph Tamale Mirundi Senior. I will be streaming that show. So expect that show to be very live tomorrow at 2 p.m. 2:15 p.m. tomorrow. Nienda kubanga sheyo. Tujifuna. Live from Mkono. Mkulu Thaddeus Webale nyoku gobelela wanowetuli. Ziri sawa mukaga nida chikatani mubili wanowensi nzira. Okubanga mbabweleza. It's like the end of an era. Thanks for the show. I'm in Dubai. Thanks for the show. I'm from Japan. Kanyesige Habbat Nsima Whitson Swaibu Sir Samuel Tubwange Miles na Webale Team Kadidi live from England Welling Buro SME thank you Genyena Kiza Frank Simancho Tegeza live from Changkwanzi is Sekitoleko live from live at Chengera Rukoya Patrick Kwesiza Fred live from Doha Qatar live from Abu Dhabi sawa msamira chikatano mubiri mu Abu Dhabi wanosebo ziri sawa mukaga nda chikatano musatu live from Changu Changwari where is Changwari simanjeri mbulira waje Muzei Sevo Paka last Amini Bujuu Komitiana Road. Thank you, Mutiaba Hamis. Lydia Tracy, live from USA. Kiza Frank, live from Chuoko. Naume Alimu Chuoko. From UAE, Ben Suna. Deka. Naume, wedo Alimu Chuoko wanao mimi. Naume Chichonchi, wedo Alimu Chuoko. Kale, mkuu. Naume mbulida wano uwo mtu waizo kukubanga umuza kuba kutulo mbuna ngangoye kubani mchu woko wano naume jangu kwa WhatsApp mbulide msangu 02 chinana mwema tanu mwenda tanu mwenda Birmingham is 10:53 from Birmingham live and clear in Qatar Doha mwebali nyo kutulaba live from Dubai thanks Jeff thanks so much Mujuni Benencio Jeff Jazz Goli Dubai thank you so much for watching in tuning to TMO chola wano bebantu abali ebwe chola bawali side ye deployment atera chola ba munda wano ye tali center ne side yeno chola ba bebacha abala obululu live from Dubai I'm Nellyville live from Qatar thank you brother Nsubuga William owe mitiana Nsubuga William webali nyo kusuju team honorable who honorable Joseph Senyange Busuju Muhammad Frank King David Nakuramusia thank you so much Kafuche chi nange sikimanyi I'm from Kasese ndi munju eno mchasa na ye ntabudwa eyo nkuba oba masasi ge gavuga sengendo Moses sebo ga masasi ge gavuga Now me zirayingi. Now me stegede. Where are you lying to me? Ndi munju eno mchasa na ye ntabudwa. Changwali live. Samuel Tibangwe. Changwali chiriruda. Kuonkana ume.
Raza omuntu sikitegera kikitegeza changwari is in Hoima Salongo. You may fail to see way back home. Leave girls alone. Leave the girls alone. Sebo nzendi Salongo basalongo tubako ne byaffe sebo tonenya nnyo tumwine sebo nzendi Salongo. You and now me hee government where are you? Abatika Sheji now me mugambe just nonya wakumalira kaseera kano ako nsobola okuddeya gye mbaweerereze wa mutabani wa Mole. London live TMO live from Bahrain. It's the same time in Bahrain. 12:56 p.m. early in the morning. Today is Saturday, 5th September, 12:56 p.m. Streaming live from Nakaseke Central. Right about now, Mkuru, Honorable Dr. Saida Bumba, Yaso Bodo Kubanga, Kariaka Kwat. Live from Makindye Military Barracks, DJ Robert. Hey, why? DJ Chiriwa, no sit together. Mubalusa Emberenge, Sibategede, DJ Chiriano. Baganda Baba no one knows overlapy, Baba Diva Baba Sign Bering and DJ overlapy. Live from DC in USA, I'm from Saudi Arabia team. Where are you? Hey, they are coming. What are the results? See, Patrick Biamkisha, Nakaseke Central, Saida Bumba checks over from Wins, Kasolo, and Jakana Naduli. Saida Bumba Wins. DJ live from Leaves. In Kamocha, did you mean DJ? Do you mean leaves or you mean live? Okay, to win Elias, you're saying DJ lives in Kamocha. Gamba abadongo to start reading for Nakaseke North constituency. Bacha abalandozo balaba. Gamba abo. Salongo. Golinene. Ali muwadang take it demna and bweza. Same time here, big up, live from Qatar. Thank you so much, people of Qatar. Mjuni Benesio, kindly waiting for Nakaseke North constituency. That's why you guys are waiting for Nakaseke live from UAE. Lero COVID, yaimiride, no sleeping today. Now me gungamba. Attend the computer ya Tamale Mirundi, Echankwans. I like this gentleman. Liratu Buzeko, he's coming tomorrow. Tamale Mirundi is coming tomorrow. Live from Bahrain, as per now, who is reading? No doubt, no longer reading, but has won. Honorable Dr. Goon. As per now, who is reading? Naume, Tosula Step, Mr. Kanga, Sulewu. Sigambi Kusula, Naume, Ngambi Kusula, Muchitundu Chechuoko. Honorable Sarah Nakaunde, Temulanda, Awangu Dempiji, Nga Seit Nemune. Orine Nsereko Kali, Ebinabio to be worried. Okay, Kamberenga Neto Lamartin, the Tobu Rubaba, Umani MP, Loza Mujakuda, Muguri, Ne Nakaseke North, Nkoma Okubanga, and Buba, Wereza, Wombali Kiko. Everyone in that thing as you can't, you know, Balikako, Kalika, Balikiko. Chemulaba Chidi very live streaming from Nakaseke Central. Nakaseke Central since the Okubanga Tubala Obululu wa NRM. Beitu now Msimancho want Nakaseke North. Nakaseke North is coming soon. They are still tallying here. Nakaseke Yvonne Bay, we want Nakaseke North. Chogamba, we are coming soon. Okubanga Nabobuli Etebwa. We are watching from Nakaseke. It is 12:59. We are heading to 1 p.m. in the morning, Saturday, 1 p.m. in the morning. Tunatiro kubanga atena wo chawa no tuchigala. Okay. Nakaseke, you can't sleep. Oyo waburu munda bire. Waburu waburu mumanyi. Simanyi wa mumanyi. Free lutamaguzi. Our politics wa tabu nyo ate simwangu. Emi. I can't breathe. I need Kididi David's results. He need David's results are coming. Yeah.
Give me four lady in the camera. Which lady? Which lady? Which lady in the camera? I can see the lady you're talking about. I give you the phone of the lady in the camera. Nange nange simumanyi ani abuziza. Benoni bichenywe nyonyo. Kankulete lebulete zichifana nyumunange Benoni. Ate gokutuwa gira mwagula kadata. Chala huyo mnagi. The sigana. Yeah. Check your WhatsApp and invite me. Munumba Julius, I will invite you as well. Salongo, waburu talina COVID-19. Neda sebo tamulina. Yeah. Hi. DVD. I don't know what DVD means. No results for Kididi here. Chiri Ebusoga, Chiche Chiri Ebusoga. North is coming and people are tallying. People are already tallying. North is coming soon. North is coming. North is coming. Kansoke. Okay, let me first save this. Let me first save this for people to start reviewing. Hi, now may I team Orutindo? Orutindo. Tulage ku passport ye. Passport hi. Passport mna hizo utajikwata. Passport ndo za mujirabi passport. Mujirabi. Ngirese passport. Passport ye yo mujirabi. Passport ye jirabi. Passport ya babu za passport. Kali. Aona wo tubadde wo. Wali. This other side, people are still. I'm off to bed waiting for tomorrow. Thank you, Mr. Thaddeus, for watching this show very live. Kali, say hi to former president Advice. I like him. Tharongo, Waburu, Waburu Yani, let's integrate the Waburu. Waburu, let's integrate the. Waburu ndozo gambo ono tulinawo ne bano Yvonne, Yvonne simanyi kiki kyotegeeza omuhweju what's the way forward capsizing omuhweju what's the way forward abantu nno batandise okukoowa nga bagenda nze nkyayimiridde mbaweereza butereevu wano Mr. Tande Kapol, I can see you smart. The floods from river Nyongore have washed away the routine. Kansoke mbeko mbele nga nkoma